Njagala kwanirizaako Urban TV ekiro kya leero nkubuuzaako ne nkwebaza okubanga kugenda kulaba program National Agenda za bike. Nze Terakaya, nze nkulembeddemu bwe tugenda okubanga tutambula olunaku olwaleero. Olunaku lubaddemu amawulire mangi, Paalamenti olwaleero, akakiiko kakubaganyizza ku buwumbi obunamu obukadde 2000 ze baagala okuwa ofiisi y'omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga naddala ku bisuubizo by'abeera akola. Eyo gyabayise ofiisi ye naye eteekwa okubeeramu n'akasimbi, newakubadde nga abamu ku babaka bategeezezza nti ezo ziddeyo mu ofiisi ya pulezidenti gye bibeera bivanga. Yombaka Medard Lubega Sseggona atangaazizza ku kigambo eky'obukadde 18 ezabbiddwa mu mmotoka ye baakanaabe, agambye nti yabaddemu naye ne bamusoberera, n'agamba nti ensimbi zino kuyinza okulowooza alina oba ababaka batambula ne ssente nnyingi. Yabadde agenda kusula abakozi, alina ebintu byagenda okukolako. Kale nti tekyewuunyisa kubanga ssente ezo zaabaddewo. Ate ko Kasiano olunaku olwaleero etudde, newakubadde nga abamu ku babaka abava mu tundutundu lya Buganda tebagibaddeemu. Ekirungi omubaka owa Makindye East tuli naye, byonna tujja kubanga tubitunuulira mu wiiki eno. Era abadde RCC we Lubaga ku Anderson Bulola yawadde ofiisi naye n'ategeeza tekijja mujja kumulamwa ogw'okulwanyisa naddala ensaasaanya ebyoba enkozesa embi eya ssente za gavumenti. Pulezidenti olunaku olw'ekyagenda kubeera mu disitulikiti y'e Lwengo mu kabuga k'Embirizi, enaagenda kutema evvuunike ery'okugulawo ery'okuzimba eddwaliro mu kitundu ekyo n'omuzikiti omunene gaggadde. So nga ate era akalulu olunaku olw'enkyako okuddamu mbaka w'eddokolo omukyala lwe kagenda okubanga kabumbujja. Chairperson oba ssentebe w'ekibiina kye NRM gyo yabaddeyo, wa National Unity Platform naye Twalabye yabaddeyo n'ebirala bingi nnyo. Kitalo nnyo eky'omulabirizi eyawummula Michael Ssenyimba, kitalo nnyo. Oyo alina ettoffaali ddene lye yateeka ku bulabirizi obw'emukono. Byebimu ku bibadde mu lunaku olwaleero ne wiiki wetugituukidde ku Lwokusatu. National Agenda egenda kutambulira ddala mpaka essaawa 6. Munnamateeka Kansolo Funya Ssebusu okubaguzeeko. Ssebo bwana Kaaya, weebale omulamwa guno gw'otaddewo. Abatulaba mwenna mwebale kuba nti muwaddeyo obudde bwammwe obw'omuwendo mu biseera bino, si byangu, omusana mungi naye mwekuumira okuliisa obwongo nemumanya kintu kikulu nnyo. Njagala okuyozayoza abo abafunye ebirungi leero ndabye ku Bishop Weruweru Mulonde nga atuuse mu bulabirizi bwagenda okukulembera, osanga okulondebwakwe kujja kuleeta emirembe mu dayosisi eyo ddala mu Church of Uganda. N'ebitundu ebirala ndaba nnyo a lot of construction works mu nguudo eyo waffe e Lubaga eyo Wamala Road oyo bamukola, ndabako ne Muteesa Two Road n'ebintu ebirala. So projects ng'ezo eziyamba abantu baffe okuwona embeera ez'amataba nazo tuzaaniriza mu mbeera yaazo. Abafunye ebizibu basaasidde nnyo ng'omulabirizi yawummula. Tusaba Katonda enjuye ne Uganda yonna ffenna atusibe ekimyu era tube bagumu Mukama waffe Yesu Kristo. Njagaliza abanange abakulu abakukunavu show ennungi ewa bibye byange njala nanungi Alice ayagala already bakuteekako ekya honorable counselor naye iyo sije njagala okwaniriza kakwanirize nga munnamasaka w'ebendobendo eryo w'ekibiina kya National Unity Platform babuuzeeko. Mbeeyanziza Ssebumwami Terakaya. Sinalamusa batuuliza ka collecting ogambye nti banteekako saazifu si kiri abaakulonda bebakikwambaze nti omuntu ayinza okitegeera obulala oluganda lulimi luzibu nnyo bwebakikuteekako kibanga ky'otali naye Ssebo ndi mukulembeze omulonde kadi ya National Unity Platform mu kibuga Masaka. Ndi musanyufu okutuwa omukisa guno olwaleero kubaawo okwogerako eri eggwanga
banamasaka kwebali banji bekuumiddeko balinza okulaba ekigenda mu maaso beetefuteefu njagala kubabuuzaako ate nsaasireko abo abalina ebizibu eby'enjawulo nsaasireko n'abo abalaba ebigenda mu maaso ng'oluusi bibakosa mentale physicale ebigenda mu maaso naddala mu kibiina kyaffe so bangi sibasanyufu n'ebimu ku biriwo naye nga bikuliyetingibwa bubondo bw'abantu so mbasaasirako mwenna era mmanyi nti mujja kukivuunuka ebyembeera tujja giyita muno bibaddengawo katubiyitamu njagala bbaagaliza sho ennungi ne bannange betuli nabo mwenna mbalamusizaako bannamasaka babatumidde mukama mulungi njagala okubabuuzaako mwenna abanyabo ne bassebo abatulaba ate njagala okusooka okwaniriza abakulu bano nga bwe mwatuyise njagala okusaasira ennyo obulabirizi n'obwassaabalabirizi bwa Uganda olw'okufiirwa Bishop Michael Ssenyimba oyo yali omulabirizi waffe ow'okubiri mulabirizi w'emukono ate era nneebaza Katonda nti nze nga nkyali muvubuka mu bukubiriza bwange ng'omukubiriza wa Lutikko y'e Mukono naweereza naye era nsaasira nnyo maama bwe twayimbanga mu kwaya mukyala w'omulabirizi mukyala Namukasa olw'okuvibwako omwami naye twebaza Katonda kuba egyo emyaka Bayibuli eyogera ku nsanvu nti bw'olisusa ensanvu oliba w'amaanyi twebaza nti Mukama amukozesezza era tukubagiza nnyo Ssaabasajja Kabaka kuba abadde muweerezaawe nitusaasira nnyo n'olulyo olulangira kuba abadde mulangira mu ngeri y'emu tetuyinza butasaasira bannaffe ebusiya eyo ababenjigiriza nnaku zino omuliro gubaddeyo nnyo era n'abaana abawerera ddala bana ne bafiiramu tubasaasira era tubakwasa Omukama Katonda abagumye n'abaala bafunye ebizibu ate n'abafunye ebirungi nabo tujaguliza nnyo wamu nabo mu ngeri y'enjawulo njagala okutegeeza nti pulogulaamu yafulumyedde y'okuziika Bishop Ssenyimba wakuziika ku Lutikko e Mukono okyamira awo ku Mukono munisipo ng'adda ku UCU toyinza na kubuuza n'ebipande weebiri okuziika ne saaviisi bijja kutandika essaawa nnya ez'okunkya ku Lwokutaano era omulabirizi ng'ali wamu n'abalabirizi bonna ne Ssaabalabirizi enteekateeka bagikutte bulungi twagala okubasiima n'okubeebaza nzikiriza mukadde wange nange nsooke neegatte ku bannange okusaasira abo bonna bonna abafiiriddwako abagala baabwe okusaasira eri famire ab'emikwano wamu n'abo abafiiriddwako Bishop waffe omulungi njja kusaasira ne ku bakadde baffe abafiiriddwako mu kitundu ky'empangaliramu twafiiriddwa chairman omukuku naffe ennyo chairman Kato gwe bamanyi nga Bizike aweereza ebbanga eddene mu bendobendo ly'ekisugwa omuluka nate tulina n'abafiirwa bangi nnyo mu kitundu kyaffe twagala okusaba Mukama Katonda abagumye abo nno Mukama baakoledde ebirungi naye era tumwebaza olw'okubakolera ebirungi naffe tukuuma nga tuli balamu olunaku olwaleero nate okwogerako eri eggwanga nga tukubaganya ebirowoozo njagala kwebaza gwatambula naffe mu pulogulaamu eno bw'obanga onooteesa naffe ku bubaka osobola obuyisa ku nooti 57 9 8 7 4 2 tujja kubanga tusoma bwe tuba nga tutunuulira omulamwa nga bw'ogulaba ku sikuliini yo eggwanga ligaki mu biri mu kibiina ekya National Platform si kye kyokka n'ebibiina ebirala osanga gye kiri kitokota waliwo ebitokota emabega awo omwaka gwonna awo ndowooza okuva n'omwezi nga ogw'omusanvu waliwo ebbugumu mu kibiina ekya FDC so nga ate era ne ku ntandikwa y'omwaka ogwedde twalaba ebbugumu mu kibiina ekya DP waliwo bingi ebigenda mu maaso nga bibuguma mu bibiina by'obufuzi ne bw'otunuulira ekibiina ekya NRM era nakyo kirimu bingi ebibuguma leero waliwo abaddambuuza nti naye gwe bw'olaba
ekyabadde Masaka nga baminisa bangi bagenze mu lukungaana olwa PLU abaka ba Paalamenti ab'NRM bangi bagenze kitegeeza ki ne mugamba byonna ebyo tujja kuba nga tubitunuulira wiiki eno era twalabye ebyabadde e Masaka ewaabaawo nalo nga waliwo olukungaana olutabanguddwa kibinja ekimu kiwakanya nti abagenda bagenda mu butuufu era wenalabidde n'omuvubuka eyakwakudde ekiwandiiko ekyabadde kisomwa n'akiyuzayuza n'emboozi eyo tugirina lwaki si gye tusooka okulaba oluvannyuma tulyoke tutandikira awo kikosi ebiri e Masaka mwami mu yali ngamba nti bw'oba oyagala ebiri mu nnyanja tobuuza nkima buuza ggoonya nja kutandika naawe katusooke tulaba emboozi eyo eby'e Masaka asooka embibuulize eddala ggwe gw'ojja okubimbuulira yabasooke tulaba emboozi eyo nga bwe byabadde e Masaka. Ensinkano y'abannakibiina kya NUP egweredde Malaka ebadde ku kitebe ekya National Unity Platform ekisangibwa ku luguudo lwa Elgin nga lwetabyemu abakulembeze abalondebwa ku tiketi ya NUP mu kibuga Masaka. Meya we Masaka Florence Namayanja asose kubulira abalwetabyemu ekigendererwa kyalwo era n'ategeeza nga ne Pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'agoberera obutereevu ebirubaddemu. Olukiiko luno Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu alugoberera era yalukkiriza. Oluvannyuma mmeeya wa divisioni ya Kimanya Kabonera Luchamzi Steven atandise okusoma ekiwandiiko nga kisoose kwoleka nga bwe waliwo okusomozebwa e Masaka kyokka nti bo kagwake ketonye bali mabega wa Pulezidenti Kyagulanyi. Tugenda kusigala nga tuli bawulize eri Pulezidenti waffe His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bano era bagenze maaso ne beesamula bakansala abaakyuka wiiki ewedde ne beegatta ku kibiina kya PLU ne bategeeza nti wadde be NUP bye baasalawo si byebigendererwa by'ekibiina. Ofiisi ya NUP Masaka tebangako na nkolagana yonna na PLU abaakikoze beenoonyeza byabwe. Ono abadde akyagenda maaso n'okulombooja ebiri mu kiwandiiko ne weesowolayo omuvubuka omu amukwakuddeko ekiwandiiko n'atandika okukiyuzaayuza nga wane ngumi weetandikidde. Poliisi erabye guli gutyo n'ebakubamu omukka ogubalagala okukakanya embeera. Bakiro bwedda abawagizi b'omubaka owanyendo mukungwe Matthias Nsamba Mpuuga baweranga we bakooye abakulu ku kitebe kya NUP okwagala okubasalirawo ku nsonga z'e Masaka. Mulimu bana beefuula mbu bakaliba nga namanja ne gurupu yenza nabatembeya owaffe movement yadetwali kifo kyonna. Bano okubadde n'omwogezi we NUP Masaka Steven Ngobya baweze nti kikafuuwe okukkiriza ekiwandiiko kino kubanga Namayanja yakiwandiise ng'omuntu. Ebiwandiiko bino Namayanja abikolanga nakikwanyisa bula ali mukokozesa obukujjukujja atemeeteme mu bannamasaka ng'omukyalo omukulu tubuuza akolerani. Kyokka n'abatambulira mu luse lwe lumu ne mmeeya Namayanja nabo obwedda bawera nti kikafuuwe okuleka Mpuuga okuyinaayina okusinga ekibiina. Bakitegedde bonna bakansala abadde batambula naye mukunga bonna be babadde eri bonalibo Mpuuga nkugamba ekigambo ekisikirumamu sijja kugeera bali singa tegaali maanyi ga Kyagulanyi n'abantu bonna we bali wano Bobi ani Mpuuga wali toda mu Paalamenti si bwe gusoose DP mugimanyi ng'eyulise era oweekitiibwa Mpuuga yasindika ttiimu negenda ku Social Center nekuba abantu emiggo nakati gwe mulamwa tutoyonoona kifaananyi kya pate gy'ovaamu
tono na chifana nchaba ntu boba do wangala na bo chikubisi za tiagase kukulaba nti baba debaluana balekirao watu geza kukugira na bo ni waba ngate ngateba uliriza Jacinta Bwanika ya kusakite kulireli no Kurabu Kede TV. Echo chabadde Masaka. Ekiri Masaka no kitokota. Naye nina ebintu bye ntunuulira mu nsonga eno. One, ng'oggyeko ekyaba councillors abagenze mu lukiiko oba olukungaana lwa PLU. Kati ate waliwo ensonga endala ezivaayo nti amaanyi agava ku kitebe tegajja kusalirawo bannamasaka. Eyo naye ensonga w'eri. Ekyokubiri, bayingizaamu ensonga y'Oweekitiibwa Mpuuga afunyeeko ekiwayi n'abatawagira mwami Mpuuga Oweekitiibwa nabo balinayo ekiwayi. Masaka yankizwa mu byobufuzi bya Uganda ne Buganda. Bw'otunuulira Masaka ne bwe tudda mu byenzikiriza era bw'oyogera ku kigambo Bukatoliki, Masaka waliwo kibondo. Tena n'abasiraamu ndoza bangi. Meaning Masaka erina enkizo oba erina etofaali ddene ku Uganda. Unalibona nungi nsose wuo. So wabaddewo naawaawo nga ekintu kitokota. Neyanziza nnyo ssebo. Era kiki ekiri e Masaka? Ssebo, nze nabadde eddokolo nga ntambudde ne mukama wange pulezidenti era mukulisaayo nnyo twabadde tusagula kalulu k'omukyala agena Harriet agenda okwewangulira ekifo mu Paalamenti olunaku lw'enkya bwe kataagirye. Naye ebiri e Masaka mbigoberera bulungi kuba ndi munnamasaka ate mbirimu wakati mu byo. Naye ekisooka kyenjagala bannayuganda basooke bategeere nti okulwanagana kuno kwolaba tekuli mu NUP nga ekibiina. Ate ekisookera ddala mwe abamawulire mwe mubipike nnyo. Era olaba n'eryo lyovotulaga olina engeri gye mubadde nga lyapuusiriddwa nnyo saidi endala ng'olaba tezabalansizaedda bw'otunula baabadde bakulembeza babadde bakutoolo abali mu lukiiko olwo naye tobaleeseeko nga bawa okunyonnyola kwabwe kyogaa nti kamera bazibuse yatutegeezezza nti ne pulezidenti wammwe yabadde agoberera butereevu naye babaddeyo bangi twabaddewo ne bakirumira abakulembeza ab'enjawulo naye ne muleeta enewe eyo nga tuvuddeyo nga mmwe mundaba bwe mwabira bye yenkola yamwe obutabalansinga nnyo gulawundi kyemuli simayo oba kiba olinga agala okusiiga ekifaananyi nti tuli nawe tuli kati simanyi mwe munaategeeza bannayuganda wawulwakinjogera ku Masaka nti yankizo nti twalaba era ne wiiki ewedde era woofiisi yammwe nga tulabamu abatimbyemu emijoozi nalabamu nga mwaniriza ne bamwami Balamu kati ebyo byennyini bye waleseeyo n'otayagala ebyo byokubiraga naye nga bye byabadde ne mu kiwandiiko kye bayuzizza naye enewe kasita weetulika tutaanye kwebyo byetaagisa okutaanya ku kiki ekiri Masaka obuuziza kyekigenda mu maaso mu Masaka. Ekisooka mu NUP tetulina lutalo ng'ekibiina. Ensonga eno erudde mu mawulire naye ndowooza kyekiseera tukirambulule nti ekyamazima mu byobufuzi by'omu Masaka wabaddewo enkola ebaddewo ku bakulembeza ababaddewo oba abakyali mu bifo nti bwe bakwata obuyinza oba bwe batuula mu ntebe bazimba obwakabaka bwabwe. Ekitaali badde kibi buli muntu yenna okuzimba amaanyi naye ne beezimba ng'abantu ne batazimba bibiina kati ye ne yeezimba nga yeye kibiina. Tovola abantu bw'oba otrakinze likodi yabwe bulungi abantu abo ojja n'obasanga nga bava mu DP basooka Ssuubi tuzze mu DP tuvudde mu DP go forward tukomyewo mu FDC katuli mu NUP then kati simanyi kikiddako abantu ey'enkola ebaddewo abantu abafaanana bwe batyo mu Masaka nga beezimbako era balina n'ekintu kye basiiga nti tulina kokasi y'abamuzeeyi tulina ekiwayi ky'abakadde baffe basajja bakulu baasazeewo naye babeeteerayo najja kulonda nti mwami Tera Kaaya n'akulondobayo n'akola olukiiko lwa abantu nga 10 ba Elders Forum ye ababe abamukkiririza mbe yeebuuzaako baakomawo ku Krismasi ng'eyo n'abaleetera ettulya sukaali sabbuuni bwe bityo n'abakuumiraawo kati gwe n'akusiigira ekifaananyi nti ab'e Masaka bagambi
era bazeyi bakulu boogedde bwe bati kati gwe batali mu kitundu nawe nobeera convinced ddala nti ey bano balina ne Elders Forum yesalawo bweti yeekulira bannamasaka naye nga gwe omukulembeze nakigwanyiza oba eyeyagaliza gw'oba ekuliyetingidde okwesigira ekifaananyi ekyo so njagala kirambulula bulungi ti mu Masaka temuli lutalo wabula obwo obubinja buli muntu abadde ku screen yawo mumanyi manya kumanya nti ono gundi ekibinja ekyo kyabadde kikulemberwa abawagizi ba OHT bwa Mpuuga na Bedi mikubadde ko n'omwogezi w'ekibiina Saidi ye wamwe mubendo lye Masaka bamulazaawo nti ono ye mwogezi wa NUP Masaka oyo mwami yeeyita omwogezi bamuyitangobya yeeyita bweyisi yeeyita talondebwangako yeeyita omwogezi wa NUP mu Masaka era wa kibondo kiri kye tukugambye kati omuntu yenna bw'atuula mu Masaka katukitangaze tukijeyo kuba kiruddewo abakulu abo baali bateekawo obubinja jukira nti bali kati honalebo Mpuuga ali mbisanja bisatu yali yeekuliyetingira obubinja bw'abantu be enkola eba nti oba osobola okuba sustaininga kuba ofuna ssente ojja n'obawanga abantu abo b'otambula nga bakkubira enduulu w'olaze abantu abo babiyingira mu kuba kati batunulanga oluwombo lwabwe oluyulika bateekwa okujjayo n'ag'engulu balina ne kye batunuulira nti amaanyi kati gavenu ku kitebe mbu kisalirewo ebyo byonna ngenda kubittaanya olubereberye lwaki oba toyagala gave ku kitebe oba oyagala gaveewa ekitebe kiba kimanyi ekiri ku gulawundi eri abantu babalekedde amaanyi gaabwe eri amaanyi tewali aga batutteko wabula nkulaga abantu bano engeri gye beezimbako obwakabaka nga tonnaba complaininga nti ekitebe kibagambye bwe kiti ekitebe kyabasindikidde kandidaeti bakyalina mu ttaamu gye baba okusavinga naye bo olw'okuba babadde basikiima ebbanga lyonna atunuulira kifo kye ne batatunuulira lutalo lugazi lwe tulina olw'okununula eggwanga obwa kulwanira omunnayuganda oli omunaku asembayo kati omuntu ye ne yeezimbako olukomera n'azimba abantu be nga balina munywereza mu ntebe kati ebigenda mu maaso bw'otunuulira emabegako awo omukulu Abedi Bwanika ayina ku ledi yemu kwe yali oba tukozese kigambo kye kiyinza okudisikulayibinga ekituufu ekifaananyi mwali tugambe nti yasamwasamwa n'ebigambo kubanga byali tebimusuubirwamu ekisooka honalebo ekyokubiri pasta ekyokusatu mukulembeze ekyokuna musajja mukulu atuludde pasta talina wasumba naye pasta era erinnya lye kweri pasta Abedi Bwanika kati bw'ovaayo n'ogenda ku mukutu omulamba ledi yewulirizibwa naddala okusinga mu bitundu by'e Masaka eyo n'oyimirira n'ogamba nti ekibiina kino kyabasiyazi ekibuuzo ekisooka kisooka kujja gy'oli nti wajja okimanyi oba okitegeredde munda wali ekyo kimu kale assuming nti wajja tokimanyi n'okitegeera ekibiina waakakimalamu emyaka gigenda mwena okuva people power ekisinde lwe kyatandika tubale nti oli mu myaka ena wategeera ddi nti wano wendi basiyazi nti bali ebisiyaga era nga ggwe omusumba n'okolawo ki kitegeeza naawe obadde weekobaana n'abo abali ebiki ebisiyaga notatiruka mala okukumalirayo nga tonagenda wala mala okulaga abantu bano kategole mwe bali kato abantu babategeere bulungi nti ekisooka ekibiina kyo ky'obulakameyiringa mwoli ate tolaga nti ofuluma wabula olina abantu b'oli mu kulondobamu b'otugamba ng'obatiisatiisa naye nga tukimanyi nti olw'okuba olemeddwa okuba manipulatinga kuba ebibiina by'obufuzi bwebitumya byonna bigudde biyita kuba sekuritale jeno baabyo ba organizing sekuritale baabyo abatesitesi n'abaana abaki abawandiisi baabyo kati bwe muba mulemeddwa okumanipulatinga lubongoya omuwandiisi w'ekibiina ne mulema omumanipulatinga tosobola butamusaaba nzira efaanana bw'etyo ensonga bo ze boogera waliwo ensonga ezirimu eggumba ng'oggyeeko kati ng'eyo mulimu ensonga endala ze boogera ne bagamba nti naye n'ensonga bwe tugisimbawo nammwe ng'obukulembeze bw'ekibiina bwandibadde bugitunulamu ng'eriwa gwe naawe empaayemukuba naawe wabiwulira gwe eriwa gy'olaba nga yasimba nga yajoogera yasabuka busabusi omusajja omukulu tetusobola kuswala kumwogerako kitukwasa n'ensonyi emyaka gyaffe emito okuba nga omuntu ali mu myaka nkaaga gw'oyanukula but of course mulimu ebintu ebimu mulimu ebintu ebimu abantu bano byobadde bajja nga boogera for instance enteekateeka eyakunga
timujja mutane mutandika okugenda maaso n'enteekateeka yakunga naye nga n'akulira ebbendo bende eryo baalitwala temumutegeezezza n'agamba nedda enteekateeka yakunga tegenda maaso. Kati obuzibu ne bubaawo bwe bakugamba nti ekibiina kikunga abantu okuyingira kuba buli kibiina kyetaaga bammemba bwe bakugamba nti tukunga omuntu okitegedde kubanga sigamba nti oba tokitegedde kale tebaakutegeezezza mu pulotoko gy'oyagala okuyitirako naye otegedde nti abantu bano bakunga abawagizi ba NUP bafuuke bammemba naye mbu ng'ate bajja n'omuntu gwe baagala ate yeesimbyewo kwono tewaliiwo ekyo tekiriiyo kyenkugambye nti abantu bavudde ku kifaananyi ekigazi kyetulina okutunuulira bo ne batandika okulembeza ebifo mwe batudde ebbanga lyonna babaddewo nga bo basekiwalinga bifo kasita aba seefu oba ennyumba ejja ejje naye ye kasita aba ng'ali bulungi ebyo byo bye babaddeko ebbanga lyonna ky'ova olaba nti aba ayaayana nti amanyi okugenda mu firudi ne munoonya obuwagizi bugenda kuleeta abaana abato abaana abaakava ku yunivasite abaana abayivu abali eyo ku boodabooda zaabwe nga babadde emirimu gyabula avudde yeevugira booda kati bw'omubuulira amawulire ag'enkyukakyuka agenda kutandika okugoberera obwongo bugenda kuzuukuka kye baba beeraliikirira bali insecure na bifo era omukulu oyo Abed Bwanika yabadde ku leediyo eyo n'ayongera n'annyonnyola n'agamba nti wano twalwana okulabanga honalebo Ssegona bamuwa akafo baali bamulese n'engamba Katonda wange wuliriza omusajja ono engeri gy'atuswaza bannamasaka mwalwana Ssegona afuna akafo akafo ako katugattako oti nga bannamayuganda gwe bw'otugamba nti mwakeesa mulwana afuna akafo kati kale yakafuna naye era ne bagamba kiki ekyakyuka waliwo n'abagamba nti n'era ekibiina era mulimu obwannakigwanyizi n'okulondobamu nti abamu ku baali mu struggle mwabasuula kati for instance unalio basaalirwa omuntu aba babiyogera kera soko leke nkuwe kifananyi ekyemasaka nga tonna genda mu kati ati olwo tugatta tugatta nyoleete ekifananyi anti byebyo byenkugaye nti buli anajja mu struggle eno nga ayagala kusekiwalinga kifo aluubirira kifo egenda kumulema fe we are not all after numbers nti banje omuyolerero gugwo gwonna gugoberera ng'omulama teguliimu mwatandise kati okusunsula muntu ali kukuluma ne bannayuganda ng'ebiruma bannayuganda bikukwatako obutereevu information kati mbadde honorable yes sir ababaka ba parliament we twatula wamu ne NEC twasalawo ne okukola enkola eyokumobilizinga abantu baffe era ne tukkaanya ne tutondawo kunga si decision yakolebwa omuntu kinnoomu naye twatula wamu ne NEC y'ekibiina ne tugamba mu bbanga lino lye tulimu lye twetaaga okukola structure nga constitution yaffe tebanabajja approvinga tukoze tutya okulaba nti tumobilizinga abantu era ne tutuula n'ababaka ba parliament n'abakulembeze ne tutondawo kunga honorable badde nkuwabwe information ate infact era abakulembeze abalonde tetulina butereevu mu nteekateeka eyo okujjako gye tubuliddwa ennyo bajjanga ba petroli era n'oweekitiibwa Namayanja aliko nga petroli wa nteekateeka eyo naye si yagirimu butereevu nti yakulira kunga mu Masaka wa mu region aa tuyina abakulembeze baabo era okwewala ebyo ebyobwannakigwanyizi abantu abagikulira bwe muleka mu nteekateeka eno ye vice president owebbendobendo lya Buganda supervising akola omulimu gwo vice president yalimu mu lukiiko nga tukola era naye yalimu nga teeka ne musemateeka yalimu kati ate kye waliyo nga bakibaga oba otya nga tokimanyi byebiri byenkugambye nti babadde bali insecure na bifo byabwe bo beeraliikirira nti okukunga abantu bano okuli kulutinga abaana bato okuyingiza mu kibiina abantu bagenda kubeera kuba baagala kukuuma bifo kati kyekizibu kyokka ekiri e Masaka so tekiri nti bo kirimu abo bakadde baffe basavinze nga baludde mu ntebe ewe babadde nzikiriza ngendekewaawo nalibonyeko mbadde nyinako empumbawumba katono kuba ekifaananyi ky'Amasaka njagala nkiggyeyo bulungi nti bw'otunula kati nabadde era nga nkyali ku mukulu ono Abed kuba ebigambo bye byabadde manduso nnyo naddala mu bintu ebiri e Masaka ebyo wadde bibaddewo naye ate yayongedde okusajjula ekiwundu omukulu ono y'omu kuba yagambye era n'agamba nti in fact alina ku rikodi naye mabega bojja ogoberera obutambi bwe yagambanga nti ebimu ife Kyagulanyi tumunoonyaako masannyalaze ebintu ebyo bivuddeyo nnyo bagafuna no, tumunoonyaako masannyalaze kwegamba kitegeeza nti omukulu ono bino ebyokulwanirira bannayuganda tebimukwatangako ebbanga lyonna ali ku rikodi omwami oyo nga y'omu ku basooka ekkololo nga bayisi gye bamubbye akalulu ye n'akakasa nti kawanguddwa mu mazima nabwekanya ina confessing nga naye akalulu naye keyeetabamu keyamanyira ddala nti kaali kaki
kachivandu lubaka tubaka kaluka bana Uganda ye muntu yomu namana na agama nti eno DP ekizibu kya politics wawano Buganda na DP kati sawe na atandise ekibiina kya NUP atenga na yali ne mukama wamu byabadde mukuzika lwomwa yagambye yayogedde ku buzibu obuli mu Buganda ku nsonga y'enkyuka kyuka nagamba wano waliwo owekitiibwa munene nnyo wa Buganda bamujja mu FDC kakati owekitiibwa omulala omunene nnyo bamujje mu NUP era nga akozesa Buganda ati yakozeseza Buganda yanokoddeyo bantu kati bwe bagamba Buganda buli ali mu Buganda baba bagamba guli mu Uganda oli mu Buganda wabula abatono babadde be painting akekifaananyi nti bobe Buganda nze ndi mukyala Muganda neddirange ye naye ojja n'osanga abamu nti wabadde wakabundi k'abatono abaagala okusiga ekifaananyi nti ye Buganda bw'oyogera ku Buganda oba oyogera butereevu ku ye ebitiibwa temulina akalungi ke mubalabamu contribution gye bakoze ku ekibiina ensobi bw'eba evuddeyo ne bakugambako kkiriza nti eyo nsobi ne bw'ono oba oyina akalungi k'okoze tewali akompleinize ku birungi by'okoze naye newali ekibi era leka ne criticism ziveeyo bakugambeko nti kino ky'okoze kikyamu wuliriza kkiriziganya ne banno kye bagamba nti buno bwabadde bubbi tegeeza ng'endeka ewa Honorable Nyeko Honorable n'olwaleero kokasi yamwe yatudde naye era waliwo bangi ku babaka kikosi tebabadde waba ekibiina kyammwe kikosi ujagamba with the apologies naye nga kwai era kati nze mbeera ne bakigatto baffe eno omuntu waffe owa bulijjo ow'ekyaggwe agamba era lwe bayise kokasi era bamuwanga kivumbi lwe babadde na apologies lwaki okusookera ddala ng'ekibiina ne kategori y'abantu bebadde bayise be bantu ababeera busy all the time mulimu ababaka abata abadde mu ggwanga mulimu ababaka abali mu kalulu engulu mulimu ababaka ababadde n'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo naye omuntu wamala okukola apology kitegeeza agenda kukkanya nammwe kyonna kye mukoze eki kyemuteesezaako naye percentage esinga twabadde nayo twabadde n'ababaka 38 waliwo ne bannaffe abazze naye nga balina obuvunaanyizibwa obulala abadde bagenda nga alina obuvunaanyizibwa agenda kulinnya nyonyi alina obuvunaanyizibwa agenda ayinayo twabaddeyo n'omubaka eyabadde ne mukadde we ng'ali ku buliri ali mu ICU unity kati abantu ng'abo bonna bonna ng'ekibiina fekora mutu abadde nayo kubanga baba 5-7 5-7 twabaddeko n'28 ate ensonga ezabadde zituyisizza zabadde za kukkaanya ku mazima temwabadde mu nti twabadde mu crisis meeting kukkaanya ku mazima ng'abantu bwe baagala okukijjayo nti twabadde tuyina ensonga eri agenti oba tuyina ensonga gye tubadde tugenda okuteesaako ennene nnyo ekyatuyisizza mu lukiiko luno olunaku olw'eggulo kwongera kukkaanya ku mazima ku butuukirivu ku ndagaano ze twakola n'abalonzi baffe ku ndagaano ze twakola ng'ekibiina ku nzikiririza yaffe ng'ekibiina obuzibu buno bwonna bwe tuyitamu olunaku olwaleero buvaawa buva ku ki buva ku buli bw'enguzi obugenze mu maaso obuli ku paliyamenti okati obwetabyemu n'abo abamanyikiddwa okuba nga betwandisuubidde abayina endowooza yaffe ng'ekibiina ne tugamba nti kati mu lukiiko luno omusango guno ogusala otya obikkirira ono kubanga wuwonga naye yakoze ekikyamu amenya ennono olw'okubanga wakitiibwa oba ogenda kuba wanjawulo era njagadde nnyo omulamwa eggwanga liyiga ki ku bigenda mu maaso mu NUP eggwanga ligenda kuyiga ki ku kibiina kino ekikwata omubbi alidde enguzi ne kigamba ono tugumusalidde ekitabangawo ye eggwanga liyiga ki ku bannaffe bali abasazeewo okulaba obubbi buno nate ne bagoba bugobi bannaabo ababoogerako nga Anderson eggwanga liyiga ki ku bubbi obwagenze mu maaso obutali mu ofiisi emu nti yali loopu yekka eggwanga liyiga ki nga bakomishona abalala ekibiina kyabwe kyo tekisirise ku buli bw'enguzi obwagenze mu maaso obutali mu mateeka abantu bwe baatudde ne beegabira ensimbi eggwanga liyiga ki eggwanga liyiga tiwaliwo ekibiina ekiri wiringi okulwanisa obuli bw'enguzi eggwanga liyiga ki ng'ensimbi y'omuwi w'omusolo ebadde ebbibwa nga ku akawunti y'omuntu omu nga mukozi mu gavumenti bamukwata ne bamuterako miliyoni 4 ne bamuterako miliyoni 5 ne bamuterako biliyoni 1 n'ekitundu eggwanga liyiga ki ng'akubiriza olukiiko olukulu
akwata bilioni 3 n'ekitundu nazuweleza radio eiye mukyalo kye okutambuza programu za parliament nga waliwo TV ezeggwanga ezitaweebwa ssente zimala eggwanga liyigaki kono omuntu gwe basuubiriza gwe baateekamu obwesigwa ne bagamba kati omanyi eyalikola constitution y'eggwanga yagikola nti commission kulina okubeerako abantu ab'endowooza y'enjawulo nti eggwanga liyigaki nga banno bakwesize ne bagamba gw'oli wa ndowooza yaffe nti gwe tojja kkiriza kukolesa bubi ofiisi tojja kwekubaana n'abali nga basazeewo okubba eggwanga liyigaki mu bino byonna eggwanga liyiga nti waliwo ekibiina kati ekirimu abantu abeesigwa abatajja kunyiga ku liiso nti ono muganda wange ate ono ali ku bukulembeze ku leve eno ate ono tubadde tutambula naye ate tumwekwekwenye tumutereke kyekizibu kyeggwanga waliwo era onalebo ng'ojjaku okyalambulula ku nsonga eyo nammwe bennyini ng'ekibiina waliwo abatandika okikubamu ebituli right from nga mugenda okwesimbawo tuzze kati tubiwulira bivaayo kati waliwo n'omubaka eyagamba bamugyako emiliyoni oba 8 okumuwa kaadi ekyo kiri mu kibiina kaakati waliwo n'ebitambula mu ofiisi ya lop nti ate ono muganda wa fasiriri wamwe yali mu ofiisi ya lop ate ono nti neeyo ofiisi nayo yennyini bagiteekamu baluganda be batambulira omwo be bakolamu emirimu obo bonna nabo bakitunuulira nti nga bwe mutunuuliza ofiisi endala oba abantu abalala ne wammwe temuli balongoofu mukadde wange obuzibu bwonna butandika mu kugoba honorable zaake obuzibu bwonna butandika mu kubeerayo n'omukiise owaffe eyandivumiridde ekikyamu bino ebigenda byonna mu parliamentary exhibition nti waliwo ssente ezaabulangana waliwo ababaka abadde batambula eŋŋendo ezitategerekeka waliwo omukulu omu mu house eyeegabirira ssente z'atalina kufuna waliwo akutte ssente n'aziwa abakozi be waliwo atonze ebyonna ebizibu biva ku muntu ono omuffe gwe twagunjudde owaffe kubanga ye mu kakiiko ako yalina kugenda kuwakanya bubbi bwa nsimbi obwali bugenda mu maaso naye ali omu ku bantu abangi ali omu ku bangi nga tayinza kuwakanya kyabali n'abasinga ekyenjawulo ekiri mu komishoni komishoni tegendera kukora honorable ajja kunzijulira komishoni tegendera kukora muntu abasatu basazeewo we bati bali babiri against what three eba pozishoni yaffe mu komishoni nti ife ogenda kusalawo oveeyo ogambe entematema y'essente si ntuufu era tugenda kujiwakanya yensonga lwaki abali bakola constitution eno bagamba nti kunaabeerako abasatu abava mu kibiina ekifuga kunaabeerako omu ava ku ludda oluvuganya nga commissioner kunaabeerako ne leader of opposition ne speaker okusobola okugonjoola oba obutala abali nga babba ne batabaako kye bakola kati olunaku olwaleero abantu bakyetise baagala okusalira ffe abasazeewo mu butuufu bwamu kubanga essuubi libawedde mu mazima balabanga ekipya omuntu okuvaayo n'agamba nedda ennono zaffe zezino kwe tugenda okutambulira balaba nti bannange abaana bano be twali tuzanyisa abakulembeze bano be baali bagamba nti ate bayinza okuba nga beezulise lwaki be bakola amazima olunaku olwaleero balina ekyokuyiga kinene nnyo era omulamwa guno gusetinga backlear nti aha waliwo bannaffe abasirikidde ekibi ekigenda mu maaso ekibuuzo nalebo mwe muli balongoofu tuli balongoofu 10 ku kinnaakyo ife wetuvaayo ne tukoma ku waffe kitegeeza tetulina nziro talina kyavaayo okutulumiriza naye ajja kutandika okuvaayo ogamba awo ojja kulaba honorable Abed ffe nga bannamasaka tetugenda kukkiriza kutoowola kitiibwa kyaffe bannamasaka be baagala ababbi mu kiseera ekizibu nga bannamasaka bali mu kaaba bayire ebiso ebitiŋŋana bo be baagala babawaadinga kkolaki babawaadinga bantu baffe abaali batemwa oba mukkiriza nti honorable Ssegirinya ne Allan be baatema abantu mu kiseera ekizibu ensi we yali nga yeebuuza ki ekigenda mu maaso e Masaka omukulembeze yali eno nga yeegabira ensimbi kyokka mwagala ekibiina kitegeere wabeerewo n'obujulizi obutakomooko obujulizi obukosa eggwanga lyonna nti kati bajeti ya paliamenti abantu abamu babadde bagikolesa obubi babadde batematema ssente mu bukyamu beegabira ensimbi si ezo zokka zokka ze mwategeddeko n'endala ekikwewunyisa naffe ababaka bino tuba tetubimanyi kubanga mu komishoni tuba twateekayo omukiise waffe omukiise waffe ono wamala okukola bulanda byebino byonna ebigenda mu maaso ku parliament exhibition ensimbi y'omusolo ekolesebwa obubi abakozi be bali ku rutinze ebyo byonna kati tugenda ne twekwasa mwanyinaza akinyonyodde bulungi tugenda ne twekwasa obusongasonga nze nali mu lukiiko nga kunga tugitondawo ng'ababaka kubanga twakkaanya
tuafuna ekibiina ekirina constitution etali ntegeke bulungi ekya NUP kati tugenda kukola tutya okulaba nti tuteekawo informal structure egenda tuyambako okumobilizinga ku kyalo. Naye bannaffe abamu we balaba abantu abagezi nga babegasseeko oba balaba abantu abalala nga batandise okujja mu kusalawo batandika okubeeraliikirira n'otandika okugamba kati kungambi kubanga waliwo gundi amobilizinga yatandise okumanyibwa wanaamanyibwa agenda kujja mu kifo kyange n'olyokola kwe kulwanagana naye terikiralo kankubuuze kano kemba nsembyayo ŋŋende ewa munnamateeka mu bwerufu bwe mutambuliramu okugunjula n'okutereeza ekibiina kyammwe neekakasa waliwo ssente ababaka ba paalamenti ze baafunye obukadde 5 abamwe tebaafunye 5 mu 7 babaaziganye era zaabadde zaaki mu mbeera ey'obwerufu baabanjulidde nti abaaye ffe batuwadde 5 naye tuziganye batuwadde 5 za kino na kino amusuwa zaafulumye nanti kati ffe awo ogenda okwawulira omwaka oguwedde pulezidenti waffe yavaayo n'atangaza eggwanga nti waliwo abagenda okufuna miliyoni ameka 8 ne bavaayo ne bagamba abo bawaayiriza paka wetwatula emergency meeting ne wabaawo abajulira nti kituufu ssente twazifunye twazijje mu maka ga gundi ye sipiika w'eggwanga miliyoni 4 era n'azikwata omu n'agamba kangezeeko okuzizzaayo n'agezaako n'azitwala mu office gye twali tulaganyeeko nti ono anaamuyambako ku kifo ky'alimu amutwala owooli eyazikoze eki eyazimuwadde obulaga obwerufu wano pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'agamba mpulira oluvuuvuumu nti waliwo ssente ze bajje mu supplementary ze bagenda okuwa ababaka miliyoni 10 obwo bwe bwerufu nti gwe togenda kulinda abantu bakole ebibiina ebirala byasalawo okusirika nebigamba abaffe oba bafunye katukole ki naye ffe abaffe katubakomeko era yendagaano gye twabaddemu olunaku olw'eggulo nga twejjukanya ku mazima zino baaziganye era webanga waliwo abaaziganye weerandigoodu nze nkakasa abantu bange bamakindi east nti nze nga kinoomu sifunanga ku ssente zino kubanga ssente bazigaba cash on onakimanyi ssente eziririgo tebaziteeka ku akawunti oyo agenze n'azejjirayo yabaako mutamwa nti gundi yagenze n'akola ki naye ng'ekibiina oyo yena yena alina obujulizi kubanga tutambulira ku bujulizi tetwagala kusalawo ng'abantu abalowooza nti tetweteseteese waliwo abamu abadde bagamba tusalawo mu lupapirizo naye tusalawo we tufunye obujulizi kati twafunye obujulizi ne tusala obulungi ate mutandise okutugamba muli batuukirivu mu abasalawo ate oli atasazeewo kasi olufunya ebigenda mu maaso mu NUP weewaawo ebigenda mu maaso mu kibiina ekya NUP matankani ng'empale z'abaseveni nga byogera ebintu bingi nnyo ku sokera ddala ku organization structures ebibiina byaffe by'obufuzi number 1 honorable nyeko ayogedde nti 1 n'ekibiina tekirina constitution tulina constitution awogambye tulina constitution enkadde yekibiina gye twakola ki anti kati naye twasubmitinga constitution mu electoral commission etanabeera approved kitegeeza as our delegation kitegeeza in the process of transitioning to the new constitution there is a vacuum in the law kitegeera so chovolaba a standard oba ennono gyayise ennono the custom ku butya ekibiina ekyo bwe kirina okukola ebintu tekiri very very clear kiri very ambiguous okitegeera kiyinza okuba standard nga omuntu omu bw'asalawo standard bw'erina okugobererwa eryo lye lifuuka ki etteeka in the absence of written laws kuba that is an admission from them so kibeera kizibu nnyo okuddukanya ekitongole nga kirimu emotions ez'ebyobufuzi nga tolina tteeka kuba abantu basobya n'etteeka terijjulukuka for instance bino byonna byatandikana guba honorable zaake ku mpuuga kulya ssente z'ekibi etteeka erifuga ekibiina kino lyandibadde lirambika bulungi nnyo because you see kibi nnyo okusindika omubaka wa paalamenti mu house eyo n'oba waayo because ekibiina kibateekateeka nekibasunsula nekibateekamu omwoyo gw'ekibiina nekibawaayo eri olukiiko olukulu olw'eggwanga era nemusangayo amateeka amaki amalala agatali ga kibiina however ekintu bwe kijja nga kiri dayise mu byobufuzi then ezo zowulira caucus what meetings
uli abinare mgabaduse chankwanzi ne babira yo wiki bino tebiri muntu walwaziza because okwebuza abuza nembya bufuzi mwekuli ate kuri nnyo mu pattern yachi nze ndabanya abinare mgabagenda wa echankwanzi basi zibanona wano ku parliament ne chikoza parliament bazigalawo it is that important it's that serious because bo missing oluchiko olufananga bweruti okitegeera changu nnyo kukontana nechi ne banno era Anderton Suzuri de munupu waliwo ekiwayi ekyaba kibayita abakadde b'ekkanisa abakadde b'ekkanisa ba mpuga ba segona ba bwanika abakulu in fact constitution eri very very proper era ne bachabita ba subscribers aba abaliwo abali mu kasaka ngekibiina kino kikola ki kitonde bwo kinaba kina kijja kubeerawo mirembe na michi na mirembe babeerako nga bayiwako emichi emikono constitution wetu bwetegeeza honorable Nyeko bato ne no wengeye na nunji bantu bato nnyo mu bintu bino bwe tugenze nga tubikola ki tubiwulira however they are senior leaders muchi mupate naye byateesibwa mu kasaka bayinza okuba tebabikola ki tebabimanyi ate kati ebiri mu kuvaayo bya kasaka kimanyiddwa nnyini kyo n'abo bye baateesa biki so disorganization eri ebyo byoyogerako ggwe ngeyaliyo fe abatandika people power tukugambyekirungi nnyo era obeere discipline kati ne NUP teyina discipline okitegeera kyobola beeyuzaako amabaluwa okitegeera president najja n'akola kino vice president n'akola bwe bati kamalirize submission ye nze njagala nkubuulire nze ndi nze ndi ndaba aman observer ebigenda mu maaso era nkomentinga ku byenkola ki ku byendaba ate byemmanyi ku lw'obukugu bwange the absence of the constitution eteeka litajulukuka obwo buvuyo butekeddwa okukola ki okubeeramu polisi eki mu pate efumiratinga gundi nga kunga is it a neck meeting is it a caucus okitegeera is it a national executive committee is it a central executive committee is it the secretariat bintu bikulu nnyo mu kulwaninga ekibiina ky'ebyobufuzi bwe kinaaba kinaakola ki kinalastinga mu Uganda unfortunately ebibiina byonna birina obulwadde obwo including NRM na NRM eina enkizo kuba bo bali mu buyinza kati abalindiridde okubatwalako obuyinza public fuje mututunza ebyennyanja byammwe bye mututunza obutiba bwammwe ne mutupolota nga munoonya okutuganza okutuwa omukwano gwammwe tuteekeddwa okubateeka ku weighing scale ate standard gye tulina eri waggulu nnyo okitegeera tubadde boogera ku bintu by'ebuli bw'enguzi I sure abatuwuliriza n'abatulaba obulyake si personal affair era tebeerangako moral affair obulyake is a criminal affair omulyake twali tulabyeko wanne vice president mulamba nayambala ofiisi ya gundi uniform ya yero nayingira wa eruzira mukenya okitegeera bw'osaako omuntu brand y'ekintu ky'obulyake faba namateka gamba he who alleges must what must prove the fact that you are prosecuting playing the role of a prosecutor omuwabi wa government playing the role of a judge omulamuzi playing the role of the executioner omutemi wachi wobulago ne bukwala chi ne bugawali it is wrong it is extremely wrong okitegeera mpuuga bwaba ayina ebizibu bye kuba babimanyi nnyo byabo bya munda okitegeera e process eyitawo okumekera sure nti temuli kyebayita witch hunting obomu akalogo nga kakunoonya ku kyalo kalogo kalenzi nga tekaliiwo oteekeddwa mu subject nga ku kyebayita due process and unfortunately mu affairs za NUP zonna due process tekola ki terimu singa bigenda bwe biti nga muli mu government kanso kituufu si kituufu sende baze ngabira mu butuufu oba si mu butuufu bwengenda okugendawo kati kagendewo obukugu bwange buspanninga emyaka egisoba mu 12 nga ndi mu mateeka nga nsomesa amaki
amateeka ku university zaki netendekero ya LDC katika nkubulire nkugambi first and foremost on principle obulyake is not a moral issue, it is a criminal affair which should interest the state. Nti waliwo yalidde ki enguzi era si yaidye yingira in fact muyina no bukiko bu park obuli kwaza judicial butero kubayita nebo bakola ki nebo bakunya mu ngeri eyo ebitongole bya government we bigana kuba omubita sobola kwenonyerezaako okitegeera obukugu obukugu obwo kugenda ne mukola private prosecution nabo bukola ki webuli chovola ba parliamentary expedition nungi nye tulete defa abantu okumanya biki ebigenda maso muki mu parliament okitegeera naye bomuna aba munatakolinga speaker okusinzira kubiriwo nga tulaba nti enguze dabika enyinyitira muki mu parliament omu yabakubisiza logic emu lay on what uliliza because if you lay on table it becomes official government what record twabira bako wano mu oil scandal honorable Karuhanga ono yali MP wa ANT buyalete obuli bwenguzi muki mu oil sector ne bamugamba lay on what on table bwaling on table ne tuchi ne bachizula tibyaling on table forgeries and those have political implications. So bwechibanga mpuga yabadde involved mu corruption yayala obulili bwe awe bakem era komererwe okitegeera but on legal interpretation kino kye kiriwo bosini ko mubaka wa parliament ngechibina nakwata guni nakola ki naswearinga akachika kamufuga bakaita parliamentary commission kaina chebaita it's a constitutional by the way commission katonde bwao semateeka okitegeera kaina discretion okusala oku welfare yababaka bano chovola bankugamba twali iyo teka ligamba mubaka ino kufune motoka tidiri iyo there is no statute wansi wenjuba wanegamba honorable nyeka ino kufune motoka milioni 3 nedda bajifunira muchi akachika kuke katule nikagamba mubaka tajja kuvuga ndogo yi ayingire Yerusalemu okitegeera oba avuge waji oba wiri wiri niba mugamba okusinzira ku kisibwa kyayina okitegeera omubaka ateekeddwa okufuna sente esobola okugula emmotoka ya CC 1225 ng'ate 4x4 nebakola gundi eyo era babawe sente ezo teziyina tteeka lizigamba the discretion of the commission yeekolawo tu bwaba bafuna iPads tugende ku kisinga okuba ekitone ennyo era discretion eyo eba ya commission lwansonga tuli mulembe gwa ICT ajja kuzinyonyola era olusi mpulira nti bazibate makole anedda okitegeera nze ndi mumanyi mu nsonga zino nzimanyi bulungi nnyo sijja wano okusupply nga hot air ngamba abantu ebitakola ki tewali teeka liwandiike naye kuba etteeka teri designing wakwogera ku buntu butonotono. However, honorable Mpuga, ngatuze ku nsonga ye bilioni meka ebitano. Kituufu teriyo teeka liryogerako. Okitegeera. Ne tuyina okutunira constitutional history ku office ya lead of what? Lead of opposition. Ngatuva mugendo after musangwa semogerere versus attorney general tuva mugendo gwa movement. Waliwo Kaluma bamita Kaluma nywera uwo kulaba nti ebibiina byobufuzi bino ddala ebivuganya government bifuna biri on equal footing ne government yamanye judde kwe kuleta office eyo eina equivalent is an equivalent of the prime minister's what office. Yes okitegeera era mu order of precedence lead of opposition yani badde namba 8 okitegeera prime minister president prime minister vice president ne prime minister bayine teeka eriraga ensako yaabwe na bikibe batekeddwa okufuna nga bayingidde mu office ezifaanana bwezityo. However kachanga ebibiina tukomyawo political parties biri mukaaga I think ye parliament y'omunaane yekomyawo ebibiina okitegeera the office of the leader of opposition tebaji providing ina fo okitegeera nasigala nga ali ku masse
kumase ya commission okuprovidinga atambula chovola baolusi bali bagenda okulambula engudo ze Kampala wali abaku bakasimu motoka ya leader of opposition ni bajikola ki clerk to parliament ni bajijawo. That is the antagonism eriwo kuweko information and soko linde ko ogena kuleta information still have the time and you water down whatever I've submitted on so for me when the world is anti mpuga either bamu kwato obujiga kwe ku negotiating ira ekitono nyo ku kiyandifunye ekyo kitono because kugambye mpuga atambuza flaga ya Uganda lead of opposition atambuza tacha aliwa nupu okitegeera ono mukulembeze wachi wabyo wagwanga chovola be moto kabwaji tulamu eriko bendera yachi yagwanga okitegeera no alinda najira byajina tasobola kuba ekitiibwa tubakuteka bobakuteka mu office waliwe bikweyunga ko automatically ngomuchi ngomukulembeze lead of opposition ya inoku appointing a chibaita shadow cabinet of course with consultation of the party president okitegeera nalonda bahona le bunyoko bano ne bafuka ba minister ba presidents and security owa president office ya president no nebyo kwelinda ne baba cabinet ye ne ba offering alternative policy bwa bagenda offering alternative policy kubyo kwelinda okitegeera tajja kutula kavuli wali ba food soldiers. Probably baje kutula mu Serena era conferences badi bazikola. Who is providing for that? So for me the issue is there is an omission to tewali weno service award in accordance with the law, but commission ejigaba okitegeera eina discretion ekikola ki ekikola kuba singa badde tekiina singa mpuga ali mabiga wachi wa mitayimbwa n'olwekyo ekibonyabonya ebibiina byaffe byobufuzi ate ddala nga tutunulira NUP because the sawa zino yeriko FDC ya sanawo amasanyalaza agali FDC ya sanawo completely amasanyalaza agali ku base je 2016 nga president wabo yamukubira nakayimba mu mbere ya kalulu eyo okitegeera gamuvako ngera bagavudde bagava ku seya ne gava ku sebana ne gava ku semogerere ne gatula kuchi kuye yali kama sanyalaze kati bobera mu position efana we batyo ne political environment tuyina ebiba bonya bona bino bano ebibina byo bufuzi babuyita bwenzi bwe byo bufuzi political adultery bano okitegeera yes tono ichimanyi dono yava mu NRM nadda muchi mu NUP I think mwanyi na zono I know kubanga yava mu DP na ingira ina kati obuzibu abasiguze abayina amasanyalazi batera nyo kusigula banabya bufuzo olokwagala political survival so national ideal zibula ne wesanga bano bagenze lwa political survival not actually okuplaningire gwanga as a whole okitegeera kankubulire jebuva budda ntufu political survival sente ntufu si bano no nenda nenda kumuzikiriza nzikiriza soke pumulemu lwaki tusoko kumulamu honorable Senyonga abadde mu parliament bino byonna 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 ebyetoloola of course ne byebibina byobufuzi alina ensonga zabadde mu nyingi njagala soke tumulemu katono bwe tukomawo onabwo ogenda okutandikira nchali nedda chika zange nyingi nyoze tugenda okuwa abantu bano nabo submission zabwe ne kasoke tumulemu ne message betu koma ongenda kubanga azisoma atana bakuweleza jise kunoti musanvu 5 musanvu mwenda monana musanvu nya 2 mwenda katukomeo. Webali kubanga okyalaba program national agenda za bike wano kwa Ban TV tujajida mwenchia kusawanya izo kumachia waliwo abaweereza message kansoke esomeka abamu Semakade Paul agambye alichazanga agamba mpuga talina
musango gwe yaza. Aha. Sekandi Michael agambye nti kitufu ababaka bafunye atanu oba tebagafunye. Sinsonga obani obani. Ye Damali agambye nti naye enkola NUP gyekuttemu ensonga eri mateeka oba fubitizi ku mitima kasooke ntambule nabo abalala muwereze ku noti 5 5 9 8 9 2 9 unali muyanje ebigenda mu maaso obiraba webale nnyo njagala okwebaza abateesa madde mbawuliriza naye ebigenda mu maaso mukulu Kaaya njagala osooka weebuuze tuyingira tutya mu bibiina kikisooka obukulu kati oyinza okubuuza ti muyanja wayingira otya mu NRM nasomako constitution ya NRM okujjako okusoma master degree n'okugamba nti President Museveni ye yalina amasanyalaze tukyuse tuvudde mu mugendo nengenda naye yaliko amasanyalaze yaliko amasanyalaze oyinza okumbuuza aba FDC abatulaba eyo ani yatuula n'asoma ku constitution ya FDC objectives nabikunyumizaako oli nti olaba bayibuli gye tubeera naye awaka ku Sande buli lwa Sande buli lunaku omuntu bagere bamugamba bikkula mu Matayo n'asookera mu lubereberye paka lwagwa ku ki ku Matayo olwaleero ani gw'ogamba ddala mu biseera bya Nuupu nti yalina okwegendereza amala okusoma constitution ya Nuupu banoonya masanyalaze yanoonya ani alina awangula ate ng'ali ku kyenjagala n'abamu baayambalanga bwambazi ndi ki ekifuna abakulu bano babamanyi mu bibiina ng'oli yayambala buki bwambazi kati yayambala obwambazi omunenyezaaki ebibiina byaffe bitwogerako tebinafuna busobozi busobozi kati twawandiise abenaalemba memba mwewandiise ewamu wabalabye ku kyalo newo ono omukulu yabalabye ku kyalo newo ono wamulabye ku kyalo ddala njagala ombuli abo abewandiisiza byewandiisiza ng'asinziira ku kitalina byasomye agamba waaye kati eno ekibiina kiyinza okuddamu amaanyi nange nempitira wano kyenjagala kiyinza okubaako akasente kekigaba abantu balina endowooza nnyingi ez'enjawulo omukulu ono akugambye n'oli nti tubeera tubapoota ono n'atokota ababe kati ono alye n'atokota abavubuka kuyingira ki Nuupu ono atokota abavubuka kuyingira Nuupu muyaji ajja kutokota abavubuka okuyingira ekibiina kyalimu n'oyo ajja kutokota abavubuka okuyingira ekibiina kyakola ki kyalimu n'owe FDC bwatyo ku nkomerero omuvubuka agoberedde honorable Nyeko agoberedde mukyala Alice agoberedde muyanja era wawulira nga muyanja osala naawe wasala naki naawe kuba tolinamu wamutendekamu kyovudolaba olwaleero ebibiina byaffe bikyalina omulimu munene ekyokubiri tulina generation eyingidde ng'ekola ebitundu 6 ku buli 10 ey'abavubuka bakutira emyaka 15 n'emyaka 30 ddala abasomye biki ku byobufuzi omwana eyawangudde Makerere yasomye kiki mu Nuupu yasomye embeera mu byobufuzi kanso yatera okubeera naye ku radio abantu basoma ki mbeera babaza yasomye embeera nti Makerere awangula ateka kuba waaki wa Nuupu n'akwata kaadi era yawangudde ekyambogo oli yabala nti ena awangula ajja kuba NRM n'akwata ki kaadi nokyo mu mbeera efaanana etyo bannyabo ne baseba batulaba tukyalina obuzibu bunene kuba omuntu atasomye bintu byo omusuubira otya okubeera nti agenda kujja abeerewo bw'otunuulira omukyalo ono byabadde agamba bye boogera bw'obanga ddala gwe oli wa ddiini ki Kaaya nze ndi muprotestant ani mukatuliki wano abakatuliki nze gye nasomera omala konkono oti okuyingira mu rumu y'abasisita emirundi gyonna paka lwakuddamu
ne wakuddamu toggulawo eh aa faza oyina konkona kati bakuza batyo era batugambanga nti bw'osembera akagaati kano ennyumba ejjula omuki omusaayi bakuumire mu mbeera y'okutya okwetoola ku bintu bya Mukama. Ebibiina by'oyogerako bwe mugamba nti tewali demokulasi kuba wayingira okkiriza mu ekitiibwa Kyagulanyi bwakuyita genda wayingira okkiriza mu Yoweri Museveni bwakuyita kola ki genda waliwo yadagamba nti lebo nyinza okubeera lebo MP fe ababeerako ba lebo MP nga tugambye togikwatako tufe tumanye ennaku abantu abakuwaga tebabeerayo gy'oli bakuteekako bagaogeyaonoti kuba nanyini nyumba aba amaze okusoma kati fe abali eno tukaayana naye bo munda beemanyi weakness zaabwe kyova nsinza kaayana nti nteese ku muntu njagala kuteesa ku nkola kuba omunda we naamuteesaako gyabadde sibimanyi bo ng'abantu balina kati ekisize waabwe kati owoomunda yamumanyi ti ono yadde wano mumuwaana mumulaba ng'omutuukirivu naye kino yakikola nakino naakikola nakino naakikola ono akugambye luli muzeeyi yabagamba principal waabwe timwatuttaana wagenda okakasa nga bituufu oba si bituufu byali bituufu n'agamba mwafunye kino n'ofuluma wano nga bakugamba nti twazifunye wano nga 23 days ate waliyo n'enkola embi tebibiina olw'okuba nga biyingiza abaana bangi abato abafunye excitement tibakyasobola kukuuma kyama abatannafuna miliyoni 10 oba 5 n'akyamuka n'agambako alisi ti omanyi nkya zijja wabula gwagamba ye kubwa kansala afuna 40,000 ate yayiwawo omubiri ono akole ki ayitewo kyovulaolagaraga wayiwawo omubiri fe twagenda kugikwatako tugikwatako owekitiibwa Nadduli ayinza okuba nga ndaba bonna baali ba NRM bonna mu Mukono district naye olwokuba baasuubiranga nti waliyo akasente baatugamba buli omu ayagala kakadde kamu kitundu Nadduli ngaze n'emitwalo egi etaano baamugoba mu wamira baguwa amawulire owa sempanji fe twamuprotectinga afulume naye nga bonna bakaayana si lwakuba nti gikwateko togikwatako tebagimanyi naye nga balowooza mulimu akaki akasente kati okukakkana nga naffe tugoberedde bye baatugamba ate netwamala obyogera ate ne batuwa esente ebbali netukubwa kibooko ku left and right kakana mukalulu mugudde oyinza ovuganya ne state state erina masinale zonna ezikoba okukozesa okusuula n'olwekyo abantu baffe n'ebibiina kibiina kiba ne masinale esobola okukusuula kati olwaleero eddokolo buli mukulembeze w'ekibiina yagenze oyinza okwesimbawo nga olirembo ne bwoba wabbye kaadi y'ekibiina mukulembeze wo n'atajja n'ajjira ku independent ndabirabaku nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abasitudde babiri fulaga bbeera ne independent baaba no onowaffe n'onowaffe kitegeeza nti gwakusaddaase yadde wakutte kaadi embeera eyo ey'ebibiina ssebo kati mu bibiina njagala ombuuli besigye bwe yava mu FDC bano bananzikiriziganya nange abawagizi Mugisa Muntu najja abamu ne beesala Mugisa Muntu bwagenze nebaleeta amuliyati okwesala nekukola ki nekweyongera kuba aliwo omuntu akyamula mbadde mbyogera ku mulabirizi eyafudde nembagamba bw'otunuulira Bishop Ssenyimba ne Bishop kweyaddira mu bigere nkoyoyo nkoyoyo yaleka gyajjatta akwata abavubuka ne mukyamuka kyamuka naye ono olwajja nga yali principal oyinza okumunyonyola n'omala eddakiika n'onyonyola n'akuddamu ekigambo eki tujja bbira nolwekyo nakati ebyobufuzi bwe biri kyovudde olaba nti olwaleero amaanyi gonna buli kibiina gekitegatadde mu bavubuka bino ebyokugamba nti tugenda kulowooza kuba ensimbi kuba ne bwoŋŋamba n'ezizzaayo eyazimpadde asobola ziyisa emmanju n'ezifuna
zigenda kuogera waliwo nombaka gwe nalinda byeko yaleta abamawulire naziraga nti azizizayo nezigenda wa namala ati nazina nazifuna kati ebyo si ye point wano point kutereza point kwebyo kutereza ebibiina byaffe byonna bitereze nga NUP yetereza FDC yetereze kubanga buli kibiina kirina obuyinza obuyita bamemba bakyo si bwe guli naye gwe bwuwulira ababo nti balina bye bakola n'otabayita kitegeeza nti onagamba bwe nadduka mu NUP njagenda eri gye batayita ono omukyala kyakugambye oli yakyogedde nti omuntu olwa oba abadde honorable ono nti omuntu atandikira mu DP najja mu FDC musuubi nadduka mu NUP kati n'olwaleero aba yeesunga ani omulala awo ateekawo ekirala Piero yu kati gwe bolaba yagenze mu Piero yu n'omunenya yeesunga ngenda wa kuba abantu abalina omugongo ogusobola okugamba nti nja kukola ekituufu nga nnyimiridde mu kibiina kino bandabe gukendedde kuba n'abalonzi baffe mukulukaaya si be bategeere nnyo abamu era kugamba oli musajja mulungi naye sala ove wano odde wano tukulonderwa era n'omala odda wano esuuti ng'ogolola kati bo bino byobanyonyola simanyi tusoma constitution soma amateeka g'abakomison ani abimanyi eriyo nabatamanyi nti bakomisona gye bali naye nga bebalowooza abasinga nimbyewo ti baliyo nebyebabakozona nti balikolaki babiwulidde ku mukuluzaake kuba bakomisona baalinga tebakaayana teri komisona gwebagoba era ng'omuntu abamu tebakimanyi naye mu paliament nabano bayingira paliament nga takimanyi nti okubeera komisona kumpi osinga ne minisita ali mu gavumenti yaki bakuwa emotoka bakuwa omusirikale bakuwa amafuta ofuna ofiisi empitirivu ofuna abayambi n'ebirala ebigenderako n'olwekyo kati bakabimanya era olwaleero eno embeera etandise okujja ejja kwanika exhibition bubi luli nga ssebo edda nga tuyimba n'abantu oli akubuuza ofuna mmeka tofunayo miliyoni nga 15 abo naye kati omuntu abeereyo n'okumuzimanya n'akolaki n'azimanya kubanga ono waba tazoogedde ono azoogera oli oba okifuna enkola eyo teyaliiwo tu leka kulimba bantu mwami kaaya tebiina tebirina buyinza luli UPC yakulonderanga omuntu neemujja na mukono neyeesimba Masaka ne bamujja egindi tiwaabanga bumyufu batuulanga mu bukiiko bwabwe ne bagamba nti anaatuule mukono yaani nti Fred waako oyembaka gemugenda okulwa teina abuuza olwaleero ebibiina birina enkizo ku bantu baabyo ate bweotakola otyo n'abafuga ebiina birina okukomyawo obuyinza okubafuga kyovudde olaba omukulu omu akugambye nti NRM lweba n'ensonga kyankwanze oba oli minisita oba oli mulwadde kati owulidde NUP enkola eyo egitandise era egambo kale oba mwalwadde leero ne mubaawona nga bamuli bweru katukuteeketeeka omwezi ogukola ki ogujja soye bonagaa nti tutoliiwo FDC nayo olaba nti mugamba nti yayulise naye egezaako okwewumba kuba bweteewumbe egenda kumaliriza nga eyingidde mu bibiina ebiki ebirala n'olwekyo enkola yonna nga situnatunuulira nnyo ssente zino zebalidde tetunatunuulira ni gwe baawadde kubanga n'akutte ssente mukulu kaaya onakubuulidde yagambye naziganya ataano naye bonna banajja wano okwetondera ate ssente ezo ziba nnungi teryamanya omulabira ku bupapula bupya ng'oli agaba bupya ng'omanya nti ezo zavudde mu bankobupya ng'omanya zavudde mu bank of Uganda ate abalala bagezi nnyo neeka n'omukyala tamanya nti ayinamu ekikumi kati gwe olwaleero bino ebyessente problem olwaleero kyo kyogenda okukolawo okubikyusa kubanga kati ebugera ne mbyogera ku radio ku TV abalowozi ne bagamba baafunye ataano ne bakeera ewuwe n'abagamba nze nabawaddeko n'olwekyo embeera efaanana etyo ekiyinza okgimalawo bakulembeze ba bibiina kufuga bantu baabwe mu bibiina ekyokubiri kwongera kusengejja
Ani gwe tugenda okuwa kadi atukwatire. Kyovudwa UPC ina babaka batono. Naye buli webeesimba ewaabwe bayitamu. Yeerondera ddala gwekakasa nti n'atali wa UPC ewaabwe amukkiririzaamu. Ffe wano ne bw'obanga ng'olina obusobozi obusinga omuntu bagamba nti aa oli gwe tuwadde ki? Kadi. Kati kutandika kusengejja era kaweefuba oyo bakadde bafe bakulembera ebibiina ne basekretary general zimanyi bamwettanidde newaffe kati yonna buli omu ali mukunoonya anuwana asinga okutegerekeka abantu ow'ensonga atali muyaye mu bibi atali bwati nenoopundooza mukikola kati kyebaliko ogenda nga beekenneenya naye ebyo nga weekenneenya totumbira lutalo obutabaawo kuba waliwo yeeyagaliza. Ekyokubiri bwe mba nga nze mbaddeyo mu paliyamenti ndowooza nize esinga nnyeko kuba mbaddeyo emyaka kati ate ne nnyekandaga nti yakola ki ategeera ekiseera kye kikoze ki kituuse ezo entalo z'ogamba eziri e Masaka ze naalisabye ki zibeeramu kuvuma ng'omukulu bwayogedde biba bituufu bibeemu kulambika ate zitubwaibwenagwa zinabagamba ze nneebaza nnyo yadde bampa ekisanja kiki kimu kiina byekyanyongera okuyiga abakuwadde ng'omwami gwe ndabye ku leediyo oba ku TV wano agambye tonyoomoolanga bantu bakuwadde olwaleero abakulembeze abafunyeeko omukisa tubeere kyakulabirako okuzimba abalala tubayigirize okuba ab'emmizi tubayigirize obutaba ba mululu nti n'obukunkumuka obulonda kuba waliwo omuntu gwolaba nti naye ono yali badde yeetaaga okulonda obukunkumukwa naye nga obukunkumuka akola ki abulonda era lunjagala omaliriza nga mmaliriza ebibiina tutandika okubiteekerawo emisomo mu byalo kuba kati olwaleero njagala ombuulire ono ali ku kkunga NRM ewandiisa FDC egamba mujje tugenda kutuuka ku ssaawa ya kulonda nga tewali kibiina kikomyewo kugamba nti bano abavubuka tubasomese kyovudde olaba abalema ababakiikirira gye bali mu ggwanga lyonna ne mu paliyamenti mbalina naye osanga ababalema wansi bakaaba abakiikirira abavubuka mwami kaaya gye bali mu paliyamenti era be basinga okusasula ssente ki zikubisa ez'omubaka ono emirundi ng'egi n'okusoba kuba yakiikirira region ki namba naye abavubuka bewo yali baali bamulabyeko gyali omubaka omuwala mu paliyamenti kubanga baateekawo ekintu ng'omubaka agenda n'abala nti newe siddayo sikyalina mukisa kuddamu kukiikirira baki bavubuka ebintu ng'ebyo biteekwa okutunulwamu mu bibiina n'abavubuka ne basigala nga baleebeeta b'MP baleebeeta bakkansala so ng'owaabwe gy'ali akutta ettuulu lyabwe n'ensawo yaabwe bwe tunaalongoosa ebyo ab'abakadde gye bali naye babeka boolabe nga bazeeyo mu lukiiko ne bagamba nti yasinkanya abakadde ba Mukono disitulikiti yasinkanya abakadde b'Ebuikwe yasinkanya abakadde ba wa ezo embeera ze zisebedde ebibiina ne bitunuulira abantu ne baleetera n'okwagala okulonda obukunkumukwa njagala wayi kannonde ŋŋenda lumu ne bwesidda ndinga ŋŋenze n'akakunkumukwa kwaazaayo nalo abaweereza message ono agambye esendawula Steven Entale Kalungu nti naye omuntu bw'afuna akasiimo aba alidde enguzi mutulekeemu n'agamba Honorable Nyekombo mwe musudde ekibiina ono agambye ye Kalumba Sulaimani Alif Mbuza Honorable Mpuuga bwe yeetonda tebaamusonyiwe ono agambye nze Ssaalongo Kakembo Moses Ekyangoma Nkoni Lwengo amazima nopu beeyonoonedde bokka ekintu kyabwe tebeekwasa muntu yenna beevumi malala gaabwe kale n'abalala tugenda kwongerayo njagala tukozesa eddakiika tantantano buli omu alisinzizewuwo bw'otunulira olwaleero ebigenda mu maaso mu kibiina kyammwe eggwanga liyiga mu ki ofcourse kifaananyi ki kati kyemuwa eggwanga oba lesson ki gyemuwa eggwanga ssebo
Tuiga batandika. Sawaza studio mwezi tu. Mbamu wakatandika nizimu kwa. Katitandika. Nazo kuogera ko. Nababiyo nanzida yu nabiyo. Kati ubaba nduwa nabifuna dina. Tandika. Chibuzo natugeza mtele chibuzo. Chichiche tuiga. Ubaba ndu chiche baigira kubiri mu. NUP. Ekisooka abanna Uganda bateekwa okumanya mukulu ono mbadde mulaba nga struggle mu okukiggyayo bobalaba baleebeeta abavubuka abana ababakadde tebaddangayo ekyo ekizibu kyekinene kye tugamba bannayuganda ekikutte eggwanga nti obuli bw'enguzi obukulembeza obukyamu obutafa ku bantu b'okulembera ebyo by'ensonga ffe nga NUP ezitulwanya sinze kuba mubaka wa paalamenti Chofula bantize newe nafuka. Ere chibinje che chigoberera. Echikusubira okuchua. Techigenda kukoma. Newe anabaho na lebono nyoko. Techigenda kugwao. Kubaba ntuba guamwe subi. Aba vubu kaba somye pasente jenene. Teba ina mirimu. Echizibu echikute Uganda. Kutereza kukulembese wa guanga. Singecho chitereza netuchusa. Obukulembeze bw'eggwanga lino ffe abeni yupi abeteeseteese ne tulikwatamu tugenda kutereeza structure zonna tugenda kutereeza omuntu teyeetaaga kulebeeta omubaka singa abadde alina omulimu gwe twavula abantu tujja kwerumaluma ne tunatereeza tutya ne bwe tunaakola tutya ng'eggwanga likyali mu ddubi mwe litubidde mu byenfuna mu bitongole ebyemu service delivery mu institution zonna nga bw'oziraba enguzi ekyagenda maaso tulina kutereeza ggwanga ffe ekyokuyiga nga aba national unity platform abantu kye bagezaako okwebalama balaba kipya tusetinze presidence nti ffe ng'aba national unity platform omulamu omukulu ogwaffe okulwanyisa obukenuzi eyo nnamba emu sente yomuwa musoro ky'ovula abantu babyekanga era kati omukulu ono bwedda yeetolola nnyo ng'agamba emizi emizi nedda kino tekiri kukumira gwe n'osirika nedda ky'ovula abantu ogenda kutunuulira ekiri mu national unity platform nga bano abataputa amateeka bibakaluubiridde okubitegeera kuba ffe twagala kubimenyaamenya kubijja mu bitabo mwe baabikweka nga mwe babbira ffe tubireete ku tebo ku muntu we wanse kalungu abitegeere Futu soja abitegele. Omuntu asemba ye chana mukaka abitegele. Siku ekwe kanga mumateka ama itilifu. No kutapute bitabo. No kujuliza nemuwa reference mawanga malala. Katinga bula vejindi. Katinga bula vejindi. Nemuzi kanga mubaba na Uganda. Bino bilala mu NUP. Chofola wa wano abali ya batambuza propaganda. Kakati echili mu NUP ya bagezi bonda baba furumia. Iba furumia baba babi. Kuwa kitegeeza amagezi gababaddega bayamba bo kunywerera mu ntebe. Kuwuddisa banna Uganda na kuba siri wazati babalwanirako. Kubibaluma. Tetwagala painting kifaananyi nti mutulwanirira, mutufaako, naye nga mwe mukozesezza okugunjuka kwa mmwe. Okufutubala ku banna Uganda n'okwekobaana okubba. Mwe mugoba muze. Tugoba muze. Ekyo kyakuyiga nnamba emu. Nti kyovola bakiringa ekyawawaza eggwanga. Era waliwo n'abagamba ago malala. Abavubuka balina malala. Nedda. Eno challenge yebali maaso mwe bakadde baffe. It is a challenge. Ebyabalemu obwedda bansi bamasuuti. Banfuuwa luzungu. Ne mulioka omukulu abadde alutaputa wano nga abinyonyola byonna we yeetoolola era tekiri mu mateeka ate biri mu mateeka. Obwedda abinyonyola tekiri mu mateeka ate agamba ssente teyabbibwa. Bwe batuula nga komishoni bo ne bagaba wali. Kakati bwe baba nga bwe batuula bwe batyo kitegeeza tekiri mu mateeka. Kati ezo ssente bwe bateri mu mateeka. Ffekyo kye twagala okutaapinga. Muleke kubuzaabuza bannayuganda nga mukwesa ebintu bino mu luzungu olususse. Temutunuulidde bulungi oba matiriyo eri mu muntu oyo. Naye mugoba muze. Ekyo matiriyo kye ki ng'okuliita na ssente ya muwi wa musolo. Ye matiriyo olwo. Gwe bwono otuula obulungi ne weegabanya n'omanya okwegabira n'okusirika ne weekuniza. Ye matiriyo. Kikyoyita matiriyo. Bannayuganda tebaagala okutegeera. Mwe bantu mwe singa mukkirira mu bantu ababalonda.
Chovola babamu ba manipulating abu manipulating ni bakulieting abu group babakubira nganduru kuba tebagala kuddayo kunnyonnyola abantu exactly kigenda masobuli ali wana manye kiri mu constituency nyale nebo bate we simba ngawo manye kiri ku chalo jova bweno itako nga wesongo deputy musuti ngo mukuru bomula wanyumye muna mateka mukaunda yenenga guliko bomu abalala bonne pale zigenda zujjazalira kabi bagoberera bukubi tabani kwa gundi yeroya ngapenda kwebafumuka ko bufumusi ochitegera eyo mulebe kudamu kubuza abuza abantu nakwerimbika mu gundu fukuba banna Uganda bino bilala mu NUP ekyo kyekyo kuyiga number 1 tugenda kubatulira Novyo kabakubuza sente yomu omusoji wabadde ogitwala n'ogala sijja kukkiriza bavuma kabaka bikwatagana bitye bye bibuuze bibiri otwala sente sente zabadde mu mateeka sente zigenda kukola ki nze nja kulwana n'ayomba n'ekatikkiro kijirawa ebyo bikwataganye bitya nebakoza abantu naatereze kkooti naye nga bubbi bwe mutuddeko abantu bali eyo bafaffe twasomera mu UPE amasomero agali obubi gali gagwo wansi agasemberayo ddala kyovola bati abantu tugenda kuba bagenda kutufunamu obuzibu omulembe guno mulala nnyo kuba kati ekisooka nti tulina social media buli muntu agoberera kati buli muntu amanyi tokyalina gw'olimba luli twabanga mu Democratic Party nga bakadde baffe bakomawo obukomi kutubuulira ekitebe kigambibwa ekiti oba bye bagambye basi bye bagambye ngaasunsulamu byalina okubuulira ne mugoberera bugoberezi kati ekyo kyekyenjawulo kiri mu NUP buli muntu ateekwa okubitegeera ffe tusomesa abantu nga tubayingiza mu NUP nga tubanyonyola ne ssemateeka ata ono gavumenti gw'ekyalemedde n'okuta naye at least tumanyi bye twabaga ebirimu ku final stage kweri tubinyonyola bannayuganda nti draft yaffe egamba bweti enkola eriwo eribweti tugenda kufaafaagana n'omuntu omubbi kyovaola abantu bino ebintu bigenda kukaluba era buli muntu ali ku nninga essaawa eno ababaka ba paalamenti muveeyo aba NUP mukwate emizinalo naddala ab'olulanga babadde bamanyiddwa ku mativi ag'enjawulo ku pulogulaamu ez'enjawulo muveeyo essaawa eno mu westandia mwe muyimiridde abantu balinga abaakubye omusittale Mwagala ababaka ba parliament ab'ekibiina kyammwe buli omwalage waayimiridde buli omwalage kagabo yatulaga bwatu nti ye yagenda onyeko yakubuulira waali akati ye mukulu kagabo ate kati ye omunenya kitono nti yatula n'amanya nti obwongo bwetagenda bukozesa kakulembeza olubuto ekyo neyeri yawula lwaki mulowooza buli agenda eri aba agenda kulya olubuto lwe lwamutegera kati omubuuza kiki ekisooka yasooka n'azibba n'amanya nti bagenda namukwata nazo kati n'alabanga in fact bw'otunulaba ennamba esinga erimu NRM bazzi ba misango beewogomyeyo bwewoomyeyo ngambye ennamba ekyo ekibiina kyekweseemu bamenyi b'amateeka ennamba esinga obungi ffe tubalineyo abavubuka ku kyalo b'omanyidde ddala nti baamize kati kye bakola bateekwa kuwagira gavumenti era n'ogikubira enduulu okusobola okubeera safe nokuba protectiva zikizange ati mwagezaako mukwata nti onomenyi w'amateeka nga bagamba ate muwagizi waffe amumuleketa anti eteeka kkooti yeba erina okulamula waliwo ekibiina wekibikkirira etteeka nkugambye n'ekiri gwekyoba omanya kati bannabbanja gwolaba babawaabirawo tebakwala yabagamba mulekerawo okumwogereranga ku nsonga lwaki okanga abantu bagenda kutukanga onalibonyeko kuba buno obulamu dakiika zikyakulowedda yinga zaabaddeyo dda nenkwongera namu endala bbiri nenkwongera namu endala bbiri onalibonyeko okusookera ddala mwannyinaze ensonga zirambise bulungi era NUP gwegwe omutima gwaffe mwannyinaffe ensonga zirambise bulungi NUP gwegwe omutima gwaffe twekkiriranya ku nsonga yonna ya bulyanki ekitufudde ab'enjawulo tetugenda kukkiriza muntu yenna eyeerimbika mu kintu kyonna nga kirimu obuli bw'enguzi ne bagezaako okukinnyonnyola abantu okukikkiriza tewali kye twenenya mu nsalawo yaffe ng'ekibiina twasazeewo ekirungi era ekituufu eri eggwanga weba bali babba amabaati ne tuvayo ne tubagamba mwabba amabaati oli naakwata ebbaati ne balisanga ku faamu ye nga liri mu faamu ye ebiyumba by'embizzi ku faamu ye kati ali butaala
minister omulala ne bamukwata amabati ngali wa muganda we mu nyumba je bataga weereza gali mu nyumba wakati omulala yakatunze omulala ne bamukwata ne 10 ne 10 za mabati ago mabati go kagetogerako ne waliye mbuzi waliwe mbuzi paka nakati tejisalirwa chovola abakadde bange aba banamateeka oli wavayo na agama nti interpretation yenu tujitekere banamateeka nga petuyina etinonezi tugatta mu kibiina ezita tukkiriza nti wabeerawo bulyanki nga twalayira ne tugamba nti constitution yaffe yenu twajuna gye twasangawo nene gye twasangawo si yembye nnyo eddakiika emu yange kandi kubuuzeemu kano ne wansi eno mu local government mugenda genda yo kubanga muyinza okubanga mugamba nga muli wano waggulu nene ku government ani atuuseeyo ku lwammwe okusookera ddala bye twogere emisana bye twogere ekiro era wabeerayo abalyanki ku local government betuulira tubakomako nze wange ntuuza council mmanyi okuyita bakansala abaffe ne mbajjukiza ennono z'ekibiina ne mbajjukiza obuteenyigira mu kulya nguzi ne mbajjukiza lwaki omuli enguzi muba mulidde mu bantu bammwe olukwe ffe ensalawo yaffe yeeyo yendowooza yaffe katoyo atunenye obuto ategeere nti bano abato baagala eggwanga eririmu enfuga ly'amateeka ategeere nti obulyanke n'obubbi obubadde bugenda mu maaso bwe buleetedde eggwanga lino okubanga amalwaliro si mazimbe teddwaliro lyalo buli omu yeesunga n'agamba aha tugenda kufuna eddwaliro ly'e Rubowa omuntu tagenda genda China omuntu tagenda genda Buyindi omuntu tagende buli omu ne yeesunga n'ab'oludda oluvuganya ne bagamba kale ku luno balina ensonga gye beewoolerako entuufu mpaka nakati eddwaliro terizimbibwanga tewali progress tewali kyakoleddwa ne sipiika y'eggwanga agamba kati mu ab'opposition mugenzeeyo kati deputy wange kamutumeyo kubanga eno amu ya government tulabo baba namugana mpaka nakati deputy speaker tagendangayo kubanga manyi tagakola ki tagayina ekizibu kye tulina ng'eggwanga abantu batuuse okulowooza nti ekikyamu kirungi kibikkirire oli waaba akoze ekikyamu tokibikkirira kyogereko nga bwe kiri kati ffe NUP tubawadde ekyokulabibwako tukyalenginza ebibiina bino ebirala ebiina abantu baabyo speaker mu kifo kyeyandivuddeyo n'agamba nti bampadde omukisa bambuuziza mu paliyamenti neewozeeko ku bigenda mu maaso ku mitimbagano yavulanga buvulanga n'agamba nti kati ngenda bawa omukisa era mpulidde wano kanso nga nnyonnyola ensonga n'agamba tutebolinge tebaatuwa omukisa kutebolinga kubanga yagamba ngenda kubawa omukisa olwamala bwati n'agamba issues ezibadde zitulese n'agamba house njadi jani nze paka 28 aloza twerabira tuddayo nga 28 nga tetuli bakambwe namu ne mu biseera bino tukyayisa resolutions kubanga tulina ebintu bye twasaba ng'ab'oludda oluvuganya twasaba okusooka commission etuule bannyonnyole leader waffe of opposition ebibadde bigenda mu maaso ng'omukulembeze waffe alina otutuula mu commission biki biyitiŋŋana n'agamba nti ajja kugiyita nga wayiseewo omwezi omulala guki kiri agent bannayuganda bagamba ensimbi yaffe ey'omuwi w'omusolo kati mwe mukitunyuliza right honorable Mpuuga kubanga ffe tuvudde akaze kaffe mu kibiina kyaffe obutakkiriza bukumpanya naye tulina be twalabye mulabisa sikulabisa kokka ng'oyo osalawo okwekubaana ne bali mugabane oba tokyali omu ku ffe waliwo ababaka abatayogera tebalaga sayidi gye muliko waliwo ababaka bammwe naddala katwogere wano mu Buganda nga tebannabakulaga sayidi ky'oyogera okyogere olwaleero ekiro n'emisana kimanyi gyekyogera kuba nkuwuliddeko naye eriyo abalala nga bwekimubuza agamba ensonga ezo tusooke tuzireke bo balemeddwa kutegeera nnono ya kibiina buli eyabadde mu lukiiko lwe twabaddemu olwababaka obwabadde mu majority tetwakkaanyizza tekikyamu kiyitibwe kikyamu netugamba titugenda kwebikkirira kubanga omukulembeze waffe akyogera lwatu naffe wetugenda mu bitundu byaffe tukyogera lwatu timunnange munnaffe waalya agenda bwokka agenda yekka kagabo we yalya yagenda yekka ng'omuki teyatwalirako nnyeko teyatwalirako nnyeko nti olwokubanga kagabo alidde tibuli omu akoze eki buli omu alidde ffe ennono ezitugatta ze twateeka mu maaso ga bannayuganda ne batulonda ne bagamba bano banaasalawo bulungi kati kye tutagenda kukkiriza be bantu abamu okuvulanga okulaga nti kye twakoze kituufu ng'ate twakoze kiki kituufu kati kisigalayo eri bannayuganda okugamba amazima ge galiwa bano tebakkaanya mu kwegaza mu extravagance mu kudiibuuda ffe ng'ekibiina tetukkaanya mu kudiibuuda niwe kyandibadde nga si kituufu era tetukkaanya mu kudiibuuda nga ttaamu yo tennaggwako
mu miezi mukaga no sala uno gamba kanewe service award. You can tell me it whatever you want. No vayo mu chiwandi ko no gamba kateno bagise gratuite munga abantu bafuna gratuite. Ona le baje kunzjulira on. Esu gratuite officially do opposition ewe wa allowances mala okole milimu. Ewe wa sente zenja ulezi okwa okana ku minister okwa okana ku mubaka. Era mu parliament yali ya mwenda officially do opposition we bali bagamba ne office eno bajuwe ababaka bo opposition ne bagamba fwe tubate tukiriziganya na ndi buda ya sente ya muwa musolo urachi fe office ya fe bagamba bajuwe olusimo ngato omuntu asasulwa ngatagenda kufuna ne pension after ne tugamba awensimbi omusolo obo jikoleseza bubi olunaku olwalero ekyekuyiga kiri kimu waliwo abatagenda kiriza nguzi genda mu maaso nabo bajja kusalawo bagamba ono yalidde enguzi asibwe waliwo bannaffe abasirise abalina ababbi b'amabaati abalina bakomishona bano abalala abasatu abalina sipiika w'eggwanga ne banne abataagala kuddamu bibuuzo bino naye nga basirise bagamba ffe ekibiina kyaffe Anderson ono RDC wadde waffe tukatumugobe ku mulimu kati awo bannayuganda balina ekibuuzo ani arwanisa buli bw'enguzi anayagala eggwanga okukola ki okutereera kyekibuuzo ffe kyetulekera bana Uganda era ffe wangambye eddakiika ttaano ne bajongerayo nendala emu nakakolesaako satu muddakiika emu musekenzi ntini nnyo era ffe tugenda kukola buli kimu ekisoboka okulaba nti enfuga y'amateeka eteri kuba mu nkola tugenda kukola buli kimu ekisoboka okulaba nti ennono ezo zetuyimirirako tuziyigiriza ne bannayuganda abalala nti eggwanga likyasobola okubeerawo n'abantu abeerufu n'abantu abagenda okukwata ensonga mu ngeri entuufu era nze obwesigwa bwe nnina yonna gye ntambudde mu constituency n'ewalala bagamba honorable Nyeko awo w'oyimiridde we twakutuma tetwakutuma kujja kugenda kubba ssente kutugabirako si buvunaanyizibwa abwo nze nyimiridde wamu n'abantu bange era bo beesiimu munamateeka she badde interesting nnyo okuba nti eyina byeroviiri nze naye nze ekyokuyiga bannayuganda bonna kyekiri nga mpumbawumba kyekino abaganda balina amagezi mangi nnyo bagamba omwana taweebwa busika bw'aba muto nnyo nga be mpulidde bannanga abamu abava ku ludda oli be boogera abeerako n'abakuza abakuza basobole omulambika ekkubo eggolokofu lyateekeddwa okukola ki okukwata nono ennono siteeka ennono nkola okitegeera ebintu bye twogerako bya bumenyi bwaki bw'amateeka na bujulizi bw'obanga gw'oyina ennono yo tuyine olaba ne mu nnono tuyina kkooti ya kisekwa gy'ogenda ne bakutaawuluza ki entalo kuba bona afuna approach nti buli ankoze obubi mujjemu eriiso tugenda kuba n'abantu abazibe bona agamba nti buli ayeefaananyiriza ng'okudiibuuda oyo tumutemeko omutwe tegeka paipo oba ensoggo oziteekeko emitwe gya mpuuga seggona nambooze n'abala bali mu NUP so tetugenda kufuga ggwanga nga tufuga bijja oba malaalo okitegeera that's why ensi eyina kye bayita due process bwe mba mulowooza due process tegasa nze ogwange kubabulira mulokoke ogwammwe kwetwala mu geyeena nga mukola ki nga mulaba ekyo kyangu nnyo teweetaaga kusasulira kugenda muki mu geyeena tuleme bannayuganda abatulaba okuwa abakulembeze kuba waliwo abeegwanira obukulembeze abaagala obwa kansala obaagala obwa MP obwa pulezidenti buki abaakakyuka kintu kibi nnyo okuweeya akakyuka n'omukwata obuvunaanyizibwa nga obwebufuzi bwetukola ekirala tuwe abantu abalina obumanyirivu kyoyogerako oli yakabatizibwa nga bamufuuka bishopu nedanakuwata obudde bwekyobala nagambye obuzibu mulina okuba nga temulinako kyakunenyezebwa indiscipline political indiscipline ereesa obuzibu muki mu ggwanga muno okitegeera kuba akugoberedde bwagwa mu bunnya bannayuganda batulaba tuteekeddwa kugenda naye okitegeera olulimi lw'obukulembeze oba omuntu kyayogera kiteekeddwa okuba nga kirina empagi ez'okumanya
okitegeera abapya talina kumanya enfuga y'obukulembeze byobukulembeze bino sebyetaaga omuzungu bayita ruki ono yakava mumaje yakava ekyankwanzi atrainings bamuwadde ekiyunifom bamukwasiza ekimundu bamufudde general nze ndowooza wanani gogotuliza otubuuzizza biki byetuyiga ate nga tuli mukuwunzika eno si time ya interjection okitegeera si interjectinze mbabuulidde mulekeraawo obwenzi bw'ebyobufuzi mustikingire wamu onale mubyanja nze ndi happy nyo nti ne mwenaare mutovanga muyadde bakkola ebiki buno bufumbo okitegeera si lwakuba nti oli alina amasanyalaze kituufu bobi alina alina amasanyalaze mu byobufuzi opposition era bampuuga bakubi bwembokoza ku lubuto they will pay the price kuba alina kya protecting ekyabwe okitegeera bwakiprotecting ennono yaabwe gye boogerako nkugambye tebalina tteeka ekyo bannayuganda bwe muba musunsula abali abawagizi ba NRM FDC NUP okitegeera bwe bati bwe bakulembera ki eggwanga eggwanga tebali kulembera ku nnono bali kulembera na mateeka amateeka bwe gaba weegali okitegeera kubanze situation eno yonna ngiwulidde naye njagala mumbuulire kawaayo luki akamenyeddwa era ako kibonerezo ki ekikakola ki ekikagwanira nga kamenyeddwa bwe kiba tekiriiwo temutuleetera bya kkooti ya kisekwa these are serious national issues ez'obukulembeze lives matter because we munaawuddiisa abantu uliriza kugambe kwa parliamentary commission is a constitutional petition uliriza kati nze ndi munamateeka gw'oli mulerwa nze ndi muzaalisa ati nkugambe oli mulerwa nze muzaalisa uliriza amateeka g'okola ŋŋumba zaaziteekako ki ennyama ky'ova olaba interpretation ekulema gw'oli member wa parliament teekako omukono naye etteeka gwe tolina bwogenda liinterpretingira libeera mu kkooti nkubuulidde bye muli mu kkola tebiriiyo etteeka ligamba in fact this is common sense tosala gwa kawala nga tonawuliriza gwaki mufune discipline abanunzenfunye kapa nengisuula mu njiibwa zolaba zezikolaki zezibuuka wano bannayuganda mulina right decision okulonda essunsa oba empuuta okitegeera okulonda obulamu obwokukola ki okufa kuba ebigambo by'omukulembeze oba munabyabufuzi bano betuwulira fe abali wano bisiyirira biwoomerera ngaakavunza akaki akato bwe biba nga bibi bwe biba nga tebiri ku principle ey'obwenkanya ey'amateeka okukuzikirira bwe biba nga birungi nga bwe babyogedde then batuufu bakola ki batambuza eggwanga mu maaso naye okusinziira ku nze waliwo ekitali kituufu ku bannange sayidi eno njagala okwebaza bonna abadde batulaba n'abakulu bano ekyamazima kikomawo eri abalonzi abalonzi bakola kinene nnyo nga balonda kubanga waliwo n'ebitundu sibo gye balonda omuntu nga ne gwalonze takola ki tamumanyi n'omubuuza walonzaani tiaya kozi twalonzaani naye ng'ava kukola ki kulonda kati gwe wali mulonzi osinziira ku ki ebibiina byaffe entalo zikendeere kubanga okulwana mu buli kibiina mu NRM mulimu abakuba bannaabwe ki enkokola bwogezaako okukola ekituufu oyo si waffe n'ebibiina ebirala bwe bigenda okuba lwakuba bibadde bikyali bito kuba kati olwaleero njagala omubuli abagenda okwesimbawo ku kkaadira nobu ab'enjawulo bagenda kuba baki bangi luli oli yagendanga nayo nga nokunyomanyoma ogenda okwesaba ngaafuuse kansala ogenda okwesaba ngaafuuse meeya wa tawuni kanso naye kati olwaleero abagenda okugendayo ku kkaadi bagenda kuba bangi ebibiina bitandika okusengejja bikozese akadde kano okuzuula ani gwe tugenda okusimba wano ku bwa kansala ani gwe tuzimba wano ku kino entalo zikendeere kubanga entalo bwe zinaabaawo eggwanga terikula twesika ffekkawo naaba alinnya ne bakusika ogenda okwesanga nga betwetaaga okulungamya
baji olwalero onayogera ku constitution oli ayogera ku mateeka naye bwoyuteeseza babimanyi ani abalwaniridde wansi ku nsonga z'amataka ani abalwaniridde wansi nga bwe mbuuziza abaana abakulu olwaliro gavumenti eweereza ssente ezikola ku nguudo waliyo agenda okuzirondoola oba ffe tugamba tulinda Auditor General akola post mortem oluvannyuma lw'emyaka oba tulinde paaka ya paliamenti ejja nga wayise emyaka kubanga omuntu wa wansi kyasinga okwetaaga ge makubo ge masomero ge malwaliro gavumenti kategeeza eteekamu ssente naye ani alondoola bwe tuba tulondoola tewali agenda nakukunenya tewa Nuupu yeyalondodde kuba kati zenna ebibuga bye mmanyi tiababirimu abasinga ba Nuupu naye ffe kyetwagala service sigenda kunenya district ndinja kutunulira wakiso ntunulire atya bwanga bwanika wa kibiina ki njagala mbutunuulira mu service delivery oyambye otya omuntu oyo naye okubeerawo kubanga ffe ssebo mukulu guni kidda mu kkaya buli gw'olonda y'obulamu bwe bukyuka buli alondebwa kansati wakanya buli alondebwa obulamu bwe bukola ki bukyuka esaka agifuna ebitiibwa abifuna naye eno wansi tukoze tutya engeri y'okukolamu ekyo kwe kubeera abeesimbu buli kibiina kirwanyisa obwesimbu kiriza gaana bwe ba Nuupu evuddeyo lwanyisa obwesimbu FDC vaayo yogera ku bwesimbu NRM vaayo yogera ku bwesimbu ate busibwe mu ki mu nkola kuba kati olwaleero ekitawaanya bino byonna onagamba tewali bwesimbu oli waliwo buki kati ffe omuntu wa bulijjo eri wansi n'asigala kugenda lwakuwagira nze nina omuntu gwe mmanyi ne bwe mbanga yenjogedde tebiri mu magezi alina okumpaana n'ensi bwetu bwe yafaanana naye ebibiina byaffe bitandika okusunsula ate bikendeeza ebikokola n'ekirala okukonsa oli yakyogedde tutandika okunoonya abantu kokukyuka mu bibiina kwakubaawo kubanga bwonu bwaa tomwagala mu Nuupu ajja kugenda mu FDC bwa tomwagala mu FDC ajja kugenda mu NRM bwa tomwagala mu NRM ajja kugenda mu DP naye gendayo ng'ogenze kukolerera bantu so si kwekkusa wekka omukyalo kye yayogedde ti abantu bagenda n'asala eddiiro n'olowooza nti aliwo okulwa abantu naye nga ye aliwo okwenyweza ebisigadde tebimukola ki tebimukwata kalwanirira kafooke naye ate n'ebweru n'abalaga nti nkolerera nnyo mmwe ayinza n'okuvuma Pulezidenti Museveni okukamala naye bw'abali namugamba muzeeyi mbadde kolera linnya ensi z'ebweru zimanye nti waliwo demokolasi kati gw'abalimbye mu abantu ne Pulezidenti amulimbye so kola ekituufu ekitwala eggwanga lino muki mu maaso kubanga gavumenti eno beesinga okusasula obulungi ku mulembe guno be bakulembeze tusasulwa mu budde omusaala tufuna ogumala ebitiibwa tubifuna ebimala kati service delivery ebeere implemented nga tufaayo naye n'owulira omuntu nti baamuwadde kasooli bwoba badde bagabira kasooli baamuwadde enkumbi nazo n'azibba n'obuuza bamwe baali bagabyeyo ku nkumbi olwo lugero baagabayo ku kasooli sibiwulirangako naye nga paliamenti ebikoze eki ebigabye ekyo kitegeeza ki nti obukulembeze ate si mulwaliro bugenda okufuuka mulimu tetukyali mu 2024 omwezi ogwokusatu ebyalo byatandise na campaign buli wamu waliwo abaagala kitegeeza nti abantu bazibuse amaaso bategedde ebyabikwangako akaveera kati buli omu agamba eyo yewali survival ate survival etuuse okubeya survival for the fittest onabona nungi eddakiika emu nga tumaliriza era ye mukyala aliwo abadde olina omwongeramu ebbiri naye ayinza okunsabira eddakiika ezo ssebo nga tumaliriza nina akantu ke mbadde njagala okutangaza nsonyiwa okuzaayo kati naye ngenda kukayisa mufunze kali ku mukulu abeedi omu mbandika nsonyiwa sigenda nnyo pasono naye byabuli kanyo mu mawulire yayogera n'agamba nti ffe mu NUP y'omu ku baatandika ekibiina kya NUP y'omu ku baatuula mu kasiko omukulu ono kabadde annyonnyolako nti waliwo abaatuula abakola ki ne batandika ekibiina kino ekya NUP tuyinza obutawakana naye naye kaakati njagala kubuuza ekibuuzo omukulu kyemmanyi kwali kuba agoberera nnyo naye amanyi ebigambo byeyogera nti byali byabusagwa nnyo ku kibiina kyaffe
ate ekibiina ekirina essuubi ku bannayuganda ekiwadde bannayuganda essuubi naye njagala kumubuuza ekibuuzo kimu kimukulu Abedi nga pasita ate omwami omukulu ddala ataludde ne mubyobufuzi nga wavuganyako ne ku ntebe y'eggwanga bw'ozaala omwana oyagala kutugamba nti omeza amakiro nti omwana gwe wazaala oyagala mulya kuba bw'otugamba nti NUP gw'omuzaala amakiro tugamanyidde mu nsolo naddala nasonyiwa n'abaisiraamu embizzi ze zirwala amakiro bw'ezaala abaana baayo etandika okubalya kati oyagala kutugamba nti oyagala ate kulya nuupu omeza amakiro bw'obanga ogamba nti ekibiina kya NUP kikyo era okirwanirira wabula olina b'olabamu simanya balina emize egifaanana bwe giti kakiba kitegeeza obaddeyo nga weekobaana nabo kuba omusezi atubuulirwa musezi munne tosobola kubanga toli musezi mwami ttero n'ojja otugamba nti wali waliwo omusezi naawe kitegeeza ku mwendo ogwo ogw'ekiro oba oli bwemu kati Mr. Abedi ayagala tulowoozesa nti musiyazi njagala obasibule lino lyonna ebyo ebibuuzo ajja kuddamu abitangaze producer nga ngamba tusiibule buli omu edda kikemwemu siibula waliwo ekintu kye walese ekya ofiisi ekyala onootuzza tusabe onootukomya kuba watulaze nnyo ekya ofiisi wali producer wange Kizito Musoka awulira Masaka nti abapiraawo kale njogere emyango bannamasaka bo bakifunza bwe bati abapiraawo baagezaako okujja ku ofiisi y'ekitebe sibanya ofiisi ya NUP biki bagiwambye nedda twagala kutangaza ggwanga wano sisobola kuvaawo nga sikatangaza ku lwa bannamasaka abo abantu beekuliyetingira kiruumu ekiro nga kiriko zirangi za Airtel emyufu ezaaki ne bagenda bayongera ne bakipeyintinga mukulu bbalama amanyiddwa mu bintu by'ekiferefere ne munne Gashumba babadde mu Masaka mwezi mulamba ne bakola ekintu ekifaanana bwekityo n'engoye zaffe zino ze babadde bajja batuggyako mu kampeyinizi nga batukutenze bansi b'emirundi esatu baletisi zaffe nga baziwamba z'engoye ezimu ku zebayambaza abantu ne bakasala abamwe bangi baabeegattako nga nedda ssebo waliyo omuvubuka omubamiyita Kateregga Ali ate era yali yasiibula ddanga yagenda nga boolaba Kagabo ng'olubuto lwamusinga amaanyi basiibule basiibule mwami Kizito Musoka ajja kwongera obudde kiri Masaka bannamasaka banywevu ate era bannankyukakyuka bali wamu era tugumya pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nti gwe langirira ddira ojjako e Masaka olabe essanyu lya bannamasaka olabe essanyu ly'abantu bwe bakwagala naye nga bakwagala lwa nsonga emu nti oyimiridde ku nsonga ezinaliwenyeko tukose njagala kubasiibula mwenna naddala bannamasaka babaddeko baana bangi bafuutisoja ewansi ababaddeko nga bagyekuumiddeko okuva owedda we twatandikidde mwebale kuwuliriza n'okubaako n'okulaba ebigenda mu maasookusookera ddala afange ekibiina kya NUP baawuliriza enjuyi zonna njagala okwawukanako ne kanso kyayogedde omukulu omu gwe tusalira omusango guno yajja mu lukiiko era yaweebwa eddakiiko okwennyonnyolako era naye nakkiriza nti bye yakola si bituufu bwe yamala of course ne yeekyusa twagala okwawula ku ggwanga kubanga ffe endowooza yaffe teri nti ono omugagga eyatta omwana n'omwavu eyatta omwana bonna basalirwe oli ayinza okuba nga mugagga ng'asobola okufuna looyo omulungi n'amuwolereza n'asobola omupeereetera omusango okulaba nti bagukyamyakyamya naye bonna bwe baba nga bakola ekikolwa ekikyamu bonna basalirwe awo nno bannayuganda bandibadde bateeka minzaani ku bibiina kibiina ki ekirwanisa obulyanke kibiina ki ekirwanisa obuli bw'enguzi faabe waffe beesiimu era enkwata yaffe ey'ensonga yakwatibwa mu nsonga ya kintu kikulu ky'ova olaba pulezidenti waffe yasooka n'ayita badeputies be wamu ne ba elders mu kibiina ne basobola okulaba nti bakwata ensonga mu ngeri eno era omukulu yaweebwa essaawa 24 okusobola okuvaayo okwennyonnyolako ku biki ebigenda mu maaso n'okurizayininga mu nkola nga bwe baziraba mu nsi z'abazungu nti omuntu talinda kumugoba akanya omuntu bwe bakuyita ne bakugambako ogamba aye munnange kino kya buswavu kankikole mu ngeri ey'ekitiibwa kati weewaawo obuzibu obunene bwe tusinga okubeera nabo buli mu paliyamenti era tugenda kulaba nti ffe tuteeka abavunaanyizibwa bakitunyuliza ffe kubanga ffe abavuddeyo ne tukola ekitali kikolwa kya bulijjo omuntu yenyigira mu bubbi nemuvaayo nemugamba tetugenda kisirikira naye obuzibu obunene we buli obuzibu obunene si bwe buno abantu bwe batunyulira just kyakyewuunyo akola ensobi era abantu baffe twagala mwenna mwenna oyo nno alowooza nti kyekituufu goberera oyo alowooza nti kikyamu tokkiriza kuwuddiisa kubanga ffe twajja okulaba nti tubalabisa tulina bannaffe abamu abajereegereza
fetuli bantu abazimbiddwa naffe mu byobufuzi ne institution yemu ne mu Buganda mwenyini 2011 twaituweleza Buganda era nga abakulembeze tewali we batugamba kwenyigira mu bulyanki tewali we batulaganti oba eddiini ze tusoma teri wano ddiini ekkiriza bulyanki naye omuntu n'agiregereza abantu n'alowoozesa enjinzinzi si bakulembeze ffe tubadde mu bukulembeze n'okukira abamu naye olw'okubanga nti emyaka mito oli ne waba muto muwa omukisa si ye tekitegeeza nti talina busobozi kusalawo asomye amateeka muto muwa omukisa akuwolereza asomye avudde ku ssomero azze okusaba omulimu muwa omukisa olaba enkola ye waba mulambulukufu muwa omulimu ogwo waba mwerufu tomanya nja kukola n'okusinga ono gw'olowooza nti amanyi nnyo naye nga si mwerufu nga mubbi agenda kuyiiya mu mpapula mu akawunti so tulina obuvunaanyizibwa eri bannayuganda bonna okukola ekituufu n'okusalawo kanso tubasibule bannayuganda mukeme emyoyo emyoyo giri ebiri waliwo ogwa sitaani n'ogwaki kwa katonda era mwewale nnyo okukola endagaano neki ne sitaani n'okufuna obulamu bwammwe okuzikirira mulonde essuubi mulonde obumanyirivu mulonde obugumu mulonde obukulembeze obugenda obubatwala mu maaso si ku discussing personalities wabula issues is affecting abannayuganda ekibbi ky'ettaka obubbi bw'ettaka ebyobwenkanya justice mu court police systems zaffe presidential transitions parliamentary system ekolebwa etya byebyo ebirina okutwala abantu bagende bateeseze ki eggwanga bwe tunaafuna ababaka abalina obumanyirivu ku bye bakola ebyo bye bijja okubeerawo bwe tunaafuna abadiscussing ebintu ebitaliiyo biwoowe na maziga mukama abasibule njagala kubeebaza mwenna abadde batulaba ono Kalumba Ashraf agambye nti ogende ewaabwe ekiyagi ebuyikwe oba weesimbe eyo ku kadi ya NUP abansaba bangi naye nkyasimba miti omanyi ne mubeerako mu sabbatical leave you get some relief for quite some good time naye njagala kubeebaza n'abakulu bonna okuteesa eggwanga lino lyaffe buli omu lyagale ekituufu kisigale nga kituufu ate abaganda baali bagezi nti n'owuwo omusayiro omusanvu ne gumusinga n'okola ki n'oliwa tutandike okuzza abantu baffe mpola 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 kubanga abamu n'ebintu bino kusomuka kungi waliwo omuntu yasobola okukwata ku mukadde ebibiri nga bamukwateza mmoloka omulundi gw'okusoosa okukwata kukadde ebibiri omulundi ki ogumu toyinza kumunenya akyamuse n'ebiringa ebyo n'ebyo byonna bisobola okubeerawo kubanga Uganda teggwaawo twagala tuzimbe Uganda ng'abaludde oluvuganya basobola okuwuliziganya n'oludda olulimu buyinza nga bonna bakwatagibwanga abantu buli muntu yenna tewali awakanyiza oba oli ku ludda oluvuganya oba oli mu buyinza twala banno ngaabaki ng'abantu ebibiina biggwemu ebikokola ebyokukyuka tojja kubiggyawo era kesiyinza kubaana nekugamba nti eyakoze ati gavumenti erina obuyinza tunuulirawo weetaaga okulongoosa abantu obutaggwamu ki ssuubi fetubaagaliza birungi byereere ekisiibo ekirungi bannaffe abaisiraamu n'abakristaayo banaatera okumalako ekyaffe byonna tugamba nti mukama yeebazibwe naye kabaka we baamuleetera abakazi abakayanira aba omwana nga bali babiri omukyala omu ng'agamba bamusalemu omukyala omu ng'agamba taata tomusaba bamusalamu waki no yamutwale kabaka yazuula ani azaala omwana teyanseeke mwebalire ddala programu bwetu bwetambudde Kizito Musoke yateeka programu eno Ibrahim Biru tubadde naye ne Tamale gyali wansi mu byuma ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya twebaza abagenyi betubadde nabo olw'okuwaayo obudde buno ne submissioni zaabwe nnungi ekiro ekirungi paka enkya programu ejja kuddibwamu